yebaza kuma Isiraeli ateba kerata bongota. Mwebaza kuma Isiraeli ateba kerata bongota. Mwebaza kuma Yerusalemu ateba kerata bongota. Mwebaza kuma Yerusalemu ateba kerata bongota. Mwebaza ya kuma Yerusalemu ateba kerata bongota. Mwebaze mukama. Mwebaze ya kuma Yerusalemu ateba kerata bongota. Mwebaze kuma Yerusalemu ateba kerata bongota. Mwebaze kuma Abayudaya munsi yona ateba kerata bongota. Mwebaze kuma Abayudaya munsi yona ateba kerata bongota. Mwebaza kuma Abayudaya munsi yona ateba kerata bongota. Mwebaza kuma Abayudaya munsi yona ateba kerata bongota. Mwebaza kuma Abanayuganda abali munsi yona ateba kerata bongota. Mwebaza kuma Abanayuganda abali munsi yona ateba kerata bongota. Mwebaza kuma Abanayuganda abali munsi yona ateba kerata bongota. Mwebaza kuma Uganda border to border ateba kerata bongota. Mwebaze mukama kuma Uganda border to border ateba kerata bongota. Mwebaze mukama kuma Uganda border to border ateba kerata bongota. Mwebaza kuma Uganda muchibugane mucharo. Mwebaza kuma Uganda mu bibugane mu byalo. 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 Mwebaza kuma bafuruma ne bagenda okuya ne bakoma ne bayingira. Mwebaza kuma bafuruma ne bagenda okuyiya ne bakoma ne bayingira. Mwebaza kuma bafuruma ne bagenda okuyiya ne bakoma ne bayingira nga balamu. Yebazibwe Katonda omulamu. Imuse emikono gyo wayo Uganda nga bw'otagiwangayo maaso ga Mukama. Wayo Uganda nga bw'otagiwangayo mikono gya Mukama. Wayo Uganda nga bw'otagiwangayo ku namulondo ya Mukama. Musaba afuge byayagala bikolebwe mu Uganda nga bwe bikolebwa mu ggulu. Byayagala bikolebwe mu Uganda nga bwe bikolebwa mu ggulu. Byayagala bikolebwe mu Uganda bikolebwa mu ggulu. Obwakabaka bwe bujje mu Uganda nga bwe buli mu ggulu. Obwakabaka bwe bujje mu Uganda nga muguru. Obwakabaka bujje mu Uganda nga bwe buli muguru. Ngoye musikone ekyo tusabe esala ya Mukama ffe nga twagala yonna etuukirire mu Uganda. Kitaffe ali muguru, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bw'obujje by'oyagala bikolebwe mu Uganda nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero. Otusonywe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonywa abatukola obubi. Tolutwala mu kukemebwa naye otukole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina zikubira ddala. Mugambe taata twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa. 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 Ofuge, ofuge mu Uganda, ofuge mu na, ofuge mawanga na, ofuge mbavubuka bonna, ofuge mbawala bonna, ofuge mbachi bonna, ofuge mbi bonna, ofuge mukwano gwaffe.
musayi gwa fe ofuge magumba ga fe ofuge mu mutima gwa fe ofuge mu birowozo bya fe ofuge musaba ofuge mwani ofuge byonna bimuwe byonna bimukwase afuge mukama afuge kabaka afuge omunene afuge omulungi afuge omulangiro w'emirembe yanirize emirembe gya Katonda mu Uganda yatu yanirize emirembe gya Katonda mu Uganda yatu yanirize emirembe gya Katonda mu Uganda yatu yanirize emirembe gya Mukama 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 yanirize yanirize omwoyo omutukuvu yanirize omwoyo omutukuvu yanirize omwoyo omutukuvu yanirize omwoyo wa Mukama yanirize omwoyo wa Katonda otyo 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 Uganda gisabire nga bw'oto gisabirangako yogera ekiri ku mutima gwo Mukama janirize emirembe gya Mukama janirize mu kyalo gye wava janirize mu kibuga gy'okolera janirize mu zooni ez'enjawulo janirize emirembe gya Katonda janirize mu makubo gonna ag'ekibuga janirize emirembe gya Mukama mu makubo gonna ag'ebyalo janirize eri bakandidati bonna janirize emirembe gya Mukama janirize emirembe gya Katonda funa akantu koteeka wansi awo osobole okuteekawo amaviivi mu social distance yo ku ntebe yo wennyini weegayirire Katonda olw'emirembe mu Uganda weegayirire Katonda olw'emirembe mu Uganda tetuli baakuva mu Uganda tetuli baakudduka mu Uganda tetuli baakujja bantu baffe abamu mu Uganda tuli baakubeera mu Uganda Katonda yatuwa Uganda omuzungu yamukwasa obujja n'agamba laba the power of Africa abaweereza mwena wansi buli muweereza w'oli kutaka lya Kanani
tekusigalako ayimiridde okujjako abo bakutte kamera kubanga ate balina okubanga balaga ensi, ensi nayo neesinza naffe ku bugazi bw'ensi yonna. Ntegeeza ensi, ntegeeza globo worldwide, the globe. Tusinza n'abantu bangi. We are in the church without walls. Abali mayumba gamwe, abali mu living rooms, abali mu makanisa, abali mu bifo eby'enjawulo, nga mulinaffe ku Salt Television, nga mulinaffe ku YouTube ya Salt, nga mulinaffe ku Facebook ya Salt, nga mulinaffe ku Salt FM zonna ezisaasaanidde eggwanga. Kyoyagala eggwanga lino lifune, fukamira wansi okisabe. Saba emirembe gya Katonda egisinga okutegeerwa. Mukama affe agamba nti mutwole emirembe singa ensi bw'ewa naye nga nze bwe njiwa. Waliwo emirembe egy'ensi ne waliwo emirembe egya Mukama affe Yesu, gyonna tugyagala. Katonda atuwe emirembe, ensi etulekere emirembe gyaffe. Sabira ddala, sabira ddala nga weegalira Mukama. Mwegayirire ku lw'olunaku lwa 12 January, mwegayirire ku lw'olunaku lwa 13 January, mwegayirire ku lw'olunaku lwa 14 January. Okulonda kubere kwa mirembe ddala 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 ddala. Omuntu ava ewaka addeyo ewaka nga mulamu, buli anaasangibwa nga somukka nga 14 asize ddala omukka okutuuka Yesu lw'alidda. Sabira ddala, saba Katonda omulamu emirembe gya Mukama mu Uganda nga 14, emirembe gya Mukama mu Uganda nga 15, emirembe gya Mukama mu Uganda nga 16. Byonna byonna ebigenda biva mu kulonda kwa pulezidenti, ababaka ba palamenti nga biyita, nga buli muntu alina emirembe era nga buli muntu mulamu. Samira ddala, waleme okubaawo newankubadde akantu akatono ennyo akakolobola ku bulamu bwo n'ekumuwa omulala. Katonda asindika omutima omulongoofu eri buli muntu yenna. Dawudi agambira ddala nti ontondemu omutima omulongoofu mu kwonoona mmange mwe yanzaalira. Zaburi 51 awagamba Dawudi nti mukibime nazaalirwa, naye ontondemu omutima omulongoofu. Mwegayirira oyo atonda omutima omulongoofu. Emitima gy'abakabaka giri mu mukono gwe. Buli eyayita akabaka mu kibi Katonda asobola omukyusa, naye neyeewuunya engeri gy'abadde ow'emirembe. Akyuse emitima gy'abakabaka, akyuse emitima gy'abanene, akyuse emitima gy'abo bonna ababadde n'ebirowoozo ebitali birungi eri obulamu. Akyuse emitima gy'abo bonna ababadde n'ebirowoozo ebikaawu. Akyuse emitima gy'abo bonna olwa 14 January 2021 luleme kubeera nkomerero ya Uganda wabula entandikwa. We are not heading to the judgment today. We are heading to the elections. We choose peace, Father. We choose peace. We choose life. We choose peace. We pray for peace. Divine peace. Divine protection. Divine everything divine. Let your will be done in Uganda, Father. On 12th January, let your will be done in Uganda. On 13th January, let your will be done in Uganda. On 14th January, let your will be done in Uganda. Reign in our country. Let no life be lost because of anything. On 15th, let your will be done in Uganda. On 16th, let your will be done in Uganda.
on 17th, let your will be done in Uganda. Father, we shall come here to worship you on Sunday. Father, we shall come here to praise your name on Sunday. And we shall have the testimonies of this prayer. I know you hear the prayers of your saints. I know you hear the prayers of these women. I know you hear the prayers of men. I know you hear the prayers of the young ones. You hear the prayers of the mothers. The mothers who bore this country. They are praying not to lose their children. We call upon your blood in this country. The precious blood of Jesus. The only living sacrifice. The precious blood of Jesus. The only and the worth living sacrifice. Father, the atonement was done at Calvary. And that is more than enough to us. Let no blood be shed for anything, Father. In the mighty name of Jesus, as we have peace today, let us have peace on 13th, on 14th, on 15th, on 16th, on 17th, and beyond, Father. Until all the elections come and go, let our lives be safe. Let the lives of Ugandans be safe. Let us stay sober, Father. Protect us. We cast all our burdens unto you, because you are more than able to sustain this nation. Sustain our nation, Father, with peace, with loving kindness, with your mercy that endures forever. Ekisaakyo mukama kyekiba kibeerawo. Musabe mulimirwa n'olukwangwira abali ku 2 Sote FM Kampala n'emiriraano, musabe. Abali kushenda muna na katonyeze biru Sote FM Busoga n'emiriraano, musabe. Abali kusikimu mbiri katonyeze Mukaga Sote FM Mbale n'emiriraano, musabe. Abali kushenda musamu katonyeze Tam Sote FM Mubende n'emiriraano, musabe. Abali kushenda katonyeze Satu Fort Portal Sote FM n'emiriraano, musabe. Abali kushenda mutanu katonyeze Zero Sote FM Mbarara n'emiriraano, musabe. Abali ku Solo TV okuvira ddala ku Free to Air okutuukira ddala ku DSTV. Abali mayumba gamu, abasuubuzi, abakozi b'emirimu, ba civil servants, abavubuka, abakyala n'abaami n'abaana bammwe, bwe tusaba Katonda awulira. Emirembe, obulamu, okusalawo okuli mu Katonda. In the mighty name of Jesus, the Son of the Living God. Uganda jibike n'omusaayi yonna. Uganda jibike n'omusaayi gwa Yesu gumara. Uganda jibike n'omusaayi gwa Yesu gumara. Uganda jibike n'omusaayi gwa Yesu gumara. Kati webike musaayi gwa Yesu. Cover yourself under the precious blood of Jesus and all your family members, bazadde bo, baganda bo, banyoko, bajajabo, abantu bonna babike musaayi gwa Mukama fe Yesu. Abali mu diaspora tubabike musaayi gwa Yesu. Abebweru mutusabira nafe tubasabira. Bika Uganda musaayi gwa Yesu, webike musaayi gwa Yesu. Ebigere byo byonna birungamizibwe ng'omwoyo omutukuvu. Kubanga ebyo ebirimu omwoyo omutukuvu tebisobola kuwaba. Otyo bika Uganda mu musaayi gwa Yesu, webike musaayi gwa Yesu. Amagenda gona amadda gabike musaayi gwa Yesu. Otyo the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Emirimo jamwe, amaduka gamwe, midala jamwe, petrol station is the supermarket is onna, ebifo byonna bibike musaayi gwa Yesu. Amasinzizo gaffe gonna gabike musaayi gwa Yesu. Under the blood of Jesus,
under the precious blood of Jesus. Under the precious blood of Jesus. Saba mulimi olukwanguira. Saba mulimi lwe kakasa. Kakasa nga buli kimu kiri covered under the precious blood of Jesus. Webali mukama. Webali tata. Yimuka mpola mpola ku bigere byo banyini wali waboyimirira. Okubira mukama engale ezamanyi kubanga awulira okusaba. Zikubire waguru eza mukama. Bible yegamba nti mukama abakumpi abo bonna abamukabirira, bonna abamukabira amazima, abamukabira n'amazima. Mukama abakumpi abo bonna abamukabira, bonna abamukabira n'amazima. You may kindly take your seats. Mwenna mwaniriziddwa. Service eno ebera nene okusinga betujirowooza. Ebera nene nti abali ku Canaan land baba banji nnyo. Ettaka ddene, acres 8 n'ekitundu. Buli kintu kikolebwa olw'obulungi eri abo abamwagala. Everything work together for good to those who love God. Everything. That is Romans 8 28. Romans 8:28. Keberawo. Kubanga njogedde ekyo nti bwe twalangiriranga tugenda kuzimbira mukama ennyumba ey'amaanyi ennyo wano, ne tukuŋŋaanya ssente akawumbi ne kajja mu kaseera mpawe kaaga. A billion came in just almost a flip of a second. Setaani n'alyoka agolokoka. Ndowooza twandibadde twazimbadde ennyumba no ng'omusingi gwatandika, naye tuyise mu mayengo, tuyise mu muyaga. Naye olunyiriri bulijjo ndusoma kati neeyongedde okulukkiriza, kubanga lugamba nti byonna bikolebwa lwa bulungi. Kati omuyaga n'amayengo byetwayitamu, sipiidi kwe twali tugendera, nekkakkanyizibwamu, kati ate we twogerera yafuuse advantage. Kubanga mu nsi yonna ekimanyiddwa kye kino nti awali ekizimbe, omuntu bw'abeerawo ng'ayina COVID ne bw'aba yagenze dda, oyingira mu kizimbe ekyo n'ofuna COVID oyo. Ezo findings z'aba scientists. Naye kigambibwa mu nsi yonna nti mu open space akawuka tekalina bulamu. Kubira mukama engalo ez'amaanyi. Mu open space akawuka tekalina bulamu. Kati you can imagine, twandibadde twazimba, twandibadde twatandika. Kubanga campaign yenu ya 2019, campaign ya 2019, actually twalangirira account nga 3 December 2018. Wamanga wali ne tuyingira nga lumu nga buli muntu alina okuteekako sente. Twagenda okutuuka mu Good Friday nga twayisiza dda mu kawumbi emyezi 3. Amakulu gaakyo ni speed kwe twali tugendera twandibadde twazimba. Now take note of the verse in Romans 8:28 that all things happen for good to those who love God, to those who are called by his purpose. Kyandibadde kirungi okuzimba, naye kyandibadde kibi nga tuli restricted, nga batugamba tubeerewo bibiri
oba bisatu kubanga tuli mu kizimbe, tuli mu acres 8 n'ekitundu, twazirambuza ab'ebyobulamu ne bagambye no ye environment ekyasinga okubeera ennungi, open space. Tekalina wekawagamira, tekalina wekeekwata, naye twebaza Katonda nti okuba leero twaggulawo tetukeberangako temperature walinga esuseemu, tuwabangawo omuntu akwatibwa bulwadde ng'ali ku Kanani, ate nti ne batufunyeeko lipooti nga bali walala ne batuwandiikira ne batugamba pasita musabe bankebedde nga ndi COVID positive, bonna kati bali COVID negative. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. So bwe ndaba nga tulina eddembe erituula paka mangeri ku ekazi 8 n'ekitundu, emmotoka zaffe nga tufuna gye tuzirekeyo ebbalibbali, ettaka ekazi 8 n'ekitundu ne ziba nga ziri ku byakusinza kwokka, ate nga Uganda kati yeetaaga essaala nga bweetazeetaagangako. Uganda yeetaaga essaala, weewaawo ensi yonna yeetaaga essaala. Naye ekintu kyonna ekirungi osooka nga kigabira ba mu nnyumba. Bayibuli bw'egamba, Bayibuli mwattu eyina engeri gy'ekwataganamu n'Abaganda. Ewaffe Masaka Abaganda bagamba nti anammwe ababe nti leka ab'ebweru balye, anammwe owaaga nti leka ab'ebweru balye. So nga ne Bayibuli egamba nti omukisa gusooka guyina kusookera kuba mu nnyumba. Nolwekyo ensi yonna yeetaaga essaala, kubanga yonna eri under attack. Ebitutawaanya bifaanana, tutawaanyizibwa COVID-19, tutawaanyizibwa politics. Politics is everywhere. For the first time twalabye abeeyita abagunjufu abategeera ennyo abasaana okukoppebwa nga bakuba ebizimbe endabirwamu ne bazaasa ku Capitol Hill mbu bali mu demokrasi, ng'obubulu baka obululu babubalaba buddamu. Abo nno babadde nga basupervisor baffe, be babadde nga bakebera obululu bwaffe, era ne basalawo nti twalonze bulungi oba mwabaddemu ebirumira. Bwabadde demokrasi yabadde mild, kakati owaabwe oba tumwogereko ki? Owaabwe tumwogereko ki? Abaasa endabirwamu z'ebizimbe ebiri historical, but we can choose to have peace, we can choose to have life, we can choose to lead a spiritual life. Tusobola okutambulira mu bulamu obulungamizi bwa Katonda, kubanga bo babyasiza mu dakiika mbajja bababiziizaawo, naye abantu abaafiiriddebo tebazibwawo. Kino kenkikubuulire muganda wange mwannyinaze, anyina akakakwate nange gwanyina akakakwate, n'okusingira ddala mu Kristo Yesu, n'okusingira ddala mu kubeera bannayuganda ffenna. Kiteeke mu mutwe gwo kibeeremu. Ebintu byonna gavumenti esobola okubikola, tesobola kuddiza muntu bulamu. Kikuyingire, ebintu byonna gavumenti esobola okubikola naye tesobola kuddiza muntu bulamu. Oba muntu waayo, oba muntu abadde wa luuyi lulala, kasita obulamu bugenda tewali ngeri gye budda. Amerika egenda kukwata mu ggwanika lyayo mu nsawo enzibizi ezeewo buli kintu, naye tegenda kuzaawo baafudde. Olw'okubanga abafudde tewali gavumenti erina maanyi gabazaawo. Weegenderezenga nnyo, obulamu bwo buteeke mu Katonda. Wangi, olw'okubanga gavumenti teyinaayo magezi gazaawo obulamu, byonna byonna by'okola tebisinganga obulamu bwo. Priority bulamu bwo, priority is your life. God has given you a life of a purpose. Era nebaza Katonda nti bangi mwina vision,
banchi mwina vision. And when you die, a vision becomes null and void. No one can pursue your vision like yourself. When you die, your vision becomes null and void. And when you die, no one can pursue your vision like yourself. So at least for the sake of your vision, put your life in the hands of God and make it a priority. Be your number one guard of your life. Protect your life. No man can guard your life like you. Tawali muntu asobola kuma bula mubuonga gwe. Taliyo. Juzi twali mulanchawa. Ekigambe ky'amagezi n'ekinzijira nti neba super power bonna oba China oba Russia oba America tebalina magye gasobola kuma muntu ku muntu tegaliyo bonna nambazi zaabwe ez'amagye ziri overwhelmed by the citizens abatuuze baba bangi nnyo mu mawanga gonna okusinga abakuuma dembe nurecho obulamu bukuumibwa Katonda. Katonda yasobola okuuma buli muntu buli muntu buli muntu. Mukubire engalo ez'amaanyi akukuuma ku nyumba yo, akukuuma ne mu toileti. Katonda talinako woyingira n'agandika agirye ng'asigala ebweru. Singa yali asigaddeko ebweru singa bafadda ayingira naawe buli wantu wonna. Twasoma olunyiriri nga tubikuliddwa ekigambo ekyo luli mu Zaburi 34 olunyiriri lwa 7 luga nti malayika wa Mukama asiisira okwetoolola abo abamutya n'abalokola. Psalms 34:7, you can check there. Nze buli lwe ngwa ku lunyiriri nga lunyamba, actually zonna ziyamba, ne waliwo olubeera very immediate nga lukuli kumpi nnyo ng'owulira kati buli lunyiriri lwalaba mu Bayibuli luliko ebiro byalwo. Bw'oba tolirwe na lubuto ng'oli mwana muto nga tonnakula, olunyiriri lw'okuzaala ng'omukyalo Omwebulaniya luba terukwatako. Bw'oba tonnatandika kuzimba, olunyiriri lw'okuzimba luba terukwatako. Naye olwo naluwulira nga lwe lw'ennaku zino. Zaburi 34 olunyiriri olw'omusanvu, malayika wa Mukama asiisira okwetoloola abo abamutya. Ey'oluzungu egamba bw'eti, byonna mbikwata n'embikulami nga n'embiteeka muno, ne bonzibako Bayibuli nsigala nzikiriza era nga njogera nga Mukama bwe yakyogera. The angels of the Lord encamp around those who fear him and delivers them. Malayika wa Mukama asiisira okwetoloola abo abamutya. N'abalokola tasiisira busisi kubeetoloola, akwetoloola n'akuwa obukuumi obumala n'amala n'akulokola. Era abawulira ebigambo bino olwaleero ensi yonna eteze amatu, bakabona ba Mukama tugenda kwogera ki? Kino kye njagala okwogera. Malayika yekka y'anaakukuuma, naawe ne weekuuma. Malayika yekka y'anaakukuuma, naawe ne weekuuma. Kirowoozeeko nti basupapawa mu nsi yonna tewali alina magye gamala batuuze. Amakulu gaakyo nti ataaka bwebeze bangi tebasobola funa bukuumi. Waliwo abakuumi bwange aliko bangi, ne wabaayo atalina n'omu nga talifuna okuva okutuuka lw'aliva mu nsi nga talifuna akuuma. Naye Katonda tagenda kukuleka. Omubeezi ddala. Olunyiriri lugamba Zaburi 46, Psalms 146, omubeezi ddala atabula
mukaseera akokulaba ennaku. Oyo gemaanyi gaffe. Jikebera olabe bwembanga byolunyiriri nolabanga byosomyewo sibye byenjogedde sibye biriwo banika mangu omukono, kubanga siriranye Bayibuli naye nkubulira ebinakuyamba nga mbijja mu mutwe. Zabuli 46 omubeezi ddala. Waliwo ababeezi bangi mu nsi naye si babeezi ddala, era bangi abagani musumba ekyo ndi mujulizi. Bwekyambaako gwe nalimanyi nti anambeera natema, naye mukama tatema. Mukama tatema gemaanyi gaffe. Zabuli 46 okirabye ekyo. Zabuli 20 olunyiriri olw'omusanvu Bayibuli egamba bweti, ti abalala beesiga amagaali, abalala beesiga embalaasi, naye ffe tumanyi linnya lya Mukama. Wangi abalala beesiga amagaali gaabwe, abalala beesiga embalaasi zaabwe, naye ffe tumanyi linnya lya Mukama. Psalms 20 verse 7. Olukebedde nga kyekiriwo, olwekyo gwe twalina gaali lye weesigali nakuddusa, gwe twalina mbalaasi gye weesiga eneekutwala embiro ove mu kabi. Erinnya lyoteekwa okumanya linnya lya Mukama, erinnya lye maanyi, erinnya lye kiko, erinnya lye kiddukiro, erinnya lye lyerinnya lyoyita omulabe n'asanyalala. Erinnya lya Mukama olyogera setaani n'agwebwamu akategeera. Bangi be basse nga balina bamayinja be bamanyi, agenda obagamba nti nze kamanogamba afande gundi, ekyo kyokka kyekimussa. Olw'okuba yagala kuba akafande gw'okubira kyekikussa. Naye bw'oba oyagala kwogera na Yesu tosaba na muntu, ate akabwejjanga oyita erinnya erisinga amannya gonna. Ate akabwejjanga oyita erinnya erisinga amannya gonna. Nabadde ntandika ne mbagamba nti Mukama abakumpi abo bonna abamukaabirira, bonna abamukaabira n'amazima. Eriyo abakaaba gano ge bagamba agaggoonya nga byakaaba si by'amazima. Kyangu nnyo omuntu okumira ku ntaana y'omulala n'akaaba naye nga yamusaddaase. Obeera okaaba nga naye akaaba ng'amaziga gonna gava mu maaso naye ng'agamu ga musaddaasi amalala nga ga mazima. Zabuli 15 olunyiriri olw'ekumi n'omunaana luwandiike. Zabuli 45 onyiri wa 18. Mukama abakumpi abo bonna abamukaabirira oba abamukaabira, bonna abamukaabira n'amazima. Kati amazima gennyini bw'oba okaabira Mukama ng'olina ne visioni yo bw'oti mu nkwawa n'omugamba nti asompise mu bino byonna, oba omukaabira n'amazima because you've just discovered your purpose. Now you want to serve the purpose. Now he has death hunting people, whether it's a virus or politics. You know, politics is also another virus that we must fight in our hearts. Tuteekwa kukkiriza nga gw'omukkiriza. Politics okufuukira akawuka mu mundaayo akakukyaya pastawo, akakukyaya neighborwo, akakukyaya gw'obeera ne worship team, akakukyaya gw'obadde otuula naye bulijjo, obadde omanyi nti awagira gw'owagira naye wakitegedde awagira mulala. Vayirasi nga yakulidde dda, agenda okukubira amasimu nga topiikinga nga te waluganda, ayagala kuga nti waluganda Mukama yebaze nti kale wangi omuntu agamba nti owooluganda Mukama yebaze n'omugandi kale, naye nga si kyo kiddibwamu nawe okimanyi, naye nga toyagala mmanya because of politics.
tetutekwa kukyawagana n'akamu n'akatono. Tonkaka kuwagira byowagira, nange sikukaka kuwagira byempagira. Abantu abamu baga nti politics kazanyo, naye akazanyo akagwera mu mirambo buli kaseera kantama. Wanji abantu abamu bagamba nti politics kazanyo buzanyo, naye akazanyo akagwera mu mirambo buli kaseera. Netutuuka okulonda abantu ne beeyera bokka, ne baddukira mu byalo. Nzijjukira 2016 sirimu erabira, mama nga munnabyafuzi omaga ti ndeeta, nga taleeta magezi ga kutugagawaza, aleeta tsunami. Ndeeta defiance, abantu ne beetegula ne baddukira mu byalo, naye Mukama n'atuyamba. Omusaayi ogwali guwunya Mukama n'aguzikiza n'omusaayi gwa Yesu. 2016 abantu tebaafa kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Abeera bumujjo leero n'emirembe gyonna. Nkabira Mukama nga mukabira mu mwoyo ne mu mazima, nga mugamba taata oba omuntu awagira ki, oba omuntu awagira ki, obulamu bwe bukulu kabeerewo. Ennaku zino zonna nzize mbabuulira enjiri, enjiri ebadde enkambwe ennyo ng'evumirira kye bayita ekisiyaga, kubanga Katonda kyekyokka kye yakolerezaako geyeena wekyo akabiriti n'akasuula ensi n'eyaka. Ne kati si bya lugambo, n'olwaleero ettaka lyawo bannassansi bagezezaako digezesa tiriribalako kintu kyonna. Yayokya abantu lwa bisiyaga. Kakati neewuunya baganda bange bannaddiini engeri gye balemu okugyayo amaloboozi gaabwe okwogera ng'ekibi kiyingira eggwanga. Ekibi bwe kiyingira eggwanga Katonda ng'abakyayi, kisobola okubeerawo nga tekiri recognized. Naddala ffe abakulembeze nga tuwali agamba nti tekiina mutawaana. Bwe muzuulayo omukulembeze agamba ekibi tekiina mutawaana, ekibi naddala eky'ekisiyaga ng'obuzibu buze. Kati nze nfaayo eri abalokole n'abatali balokole, naye ng'oggyeeko mu okubafaako nange neefaako nnyo. Saagala genda mugenda nga bewali asitwabirya ffenna. Nkiddemu, saagala genda mugeyeena nga bye walya tetwabirya ffenna. Bayibuli egamba bweti mu Ezekyeri, Ezekyeri esula 3 olunyi lwa 18, njagala kubeera so particular. Ezekyeri esula 3 olunyiriri ole 18, Mukama bwati bwagamba, bwabawo gwagambye nti agenda kufa ate nze kinkakatako okumubuulira engeri gy'asobola okuwonamu okufa, naye bwabaako gwagambye nti agenda kufa olw'ekibi kye, nze ne nzingako emikono ne ngamba nti afe n'okufa, Katonda ng'omusaayi gwe ataguteeka ku nze. Kyeŋŋamba ekyo nti saagala genda mu geyeena olw'ebibi bye saakola. Ezekyeri 3:18 Bayibuli egamba bweti, bw'ayogera Mukama, bwe ŋŋamba omubi nti twali mirema kufa naawe n'otamulabula, so toyogera kulabula omubi okuva mu kkubo lye ebbi okuwonya obulamu bwe, omubi oyo alifiira mu butali butuukirivu bwe, naye omusaayi gwe ndiguvunaana mukono gwo. Lusoma olulabe, lulwekyo nze amanyi nti eno ensi tekungulwa
kinkakatako okutegeeza omuli w'ebisiyaga n'omuwagizi waabyo wadde bamaze ogumusalira naye nze mutegeeza nti osobola okukireka era n'olokolebwa bwe ŋŋaana okukikugamba obanga nkutidde nti wandinkola ekintu ate kyemba ŋŋenda okukolebwa kibi okusinga n'ekyo wandinkoze so nga te bwe nkikugamba katonda nze ngampa obukuumi n'olwekyo mbadde mbalaba ku social media bangi siri ku facebook twenawo nsanga but I'm surrounded I am a media person n'olwekyo bye mubadde mumpanga response kubanga njogedde ku bisiyaga mbadde mbisoma era ne mbasabira okusaasirwa kati kambabuulire what inspires me to come with the same message Ezekiel 3:18 bw'ati bayogera mukama bwe ŋŋamba omubi nti twalirema kufa ekyewuunyisa kyekyo katonda yagambye omubi nti talirema kufa katonda bw'amala okugamba omubi nti talirema kufa n'addira ate ffe bakabona tubulira omubi engeri gy'azzaawo enkolagana ye ne katonda bwe tugamba nti otyo nga mukama bwagukusalidde fiira ddala ng'omusaayi gwe ate mukama agubalira ffe buli muntu yenna alibalirwako omusaayi gw'omulala talisikira bwakabaka bwa katonda Ezekiel 3:18-19 Ezekiel 3:18 kati nole 19 lugatteko bwe ŋŋamba omubi nti twalirema kufa oyo katonda yayogedde kati gwe bayita naawe ye bugingo ate era yeggwe naawe n'otamulabula so toyogera okulabula omubi okuva mu kkubo lye ebbi awonye obulamu bwe omubi oyo alifiira mu butali butuukirivu bwe oyo agenze mu geyeena kati gwe yeesunga nti oli agenze wulira ate gwe ekiddirira gy'oli naye omusaayi gwe ndiguvunaana mu mukono gwo kati gwe tolyanga na ku bisiyaga tolibirya na kubiri osaamu katonda ekitiibwa gwe ekigenda okutwala mugeena musinkane n'omusiyazi kubanga wagaana okwogera wulira olw'19 era naye bw'olabula omubi wangi era naye bw'olabula omubi n'atakyuka okuleka obubi bwe newankubadde okuva mu kkubo ly'ebbi alifiira mu butali butuukirivu bwe naye ggwe ng'owonyeza emmeeme eyo lumaakinge bulungi olyoke oyogerenga ng'oyogeza ebirimi ng'otegedde nti osobola okufiirwa emmeeme nga gwe tolina kibi ky'okoze ekibi kyo nga kibadde eki butayamba muntu oli ave mu kibi aleke amakubo g'amakyamu n'olwekyo nvumirira nessekuvumirira tebayita ekisiyaga na buli kibi kyonna naye ku kisiyaga kyo tulina kgenda kuleva eddako kubanga katonda kyeyagerezaako okulaga abantu geye na bwefaanana so gwe omulokole naawe omukkiriza omuntu yenna gw'owulira nga ayogeza ebirimi ku kisiyaga bw'oli muwa akalulu ojja kgenda mu geyeena nkubuulidde togamba ndi kamuwe ndyenenya nga maze okulonda you are joking oyinza n'omuwa n'atayitamu ate nga nawe mu geyeena ogenda laba looseeyo amageena n'amadda ekisiyaga temukisaagisa yenkola ya setaani esembayo ku ntiko obujoozi obw'ekika ekyo waggulu omuntu okudde wava obukyafu okitegedde kati nze nkola gwange naawe kola ogugwo kati ali ku social media oli waddemba okunvuma naye nze emmeeme yange
njiwonya naye kisinga okunsanyusa mu byonna ndaba abaana nga beenenya ndaba abaana nga bakyuka ndaba abaana nga balokoka ndaba abaana nga bagamba twali tetumanyi basaba ne banyaba atamanyi yaleeta enjiri tosalanga musango okujjako ng'okakasiza nti njogedde ndabudde fuuka ffe bakuyita kulabula Ezekiel 3:19 era naye bw'olabula omubi n'atakyuka okuleka obubi bwe newankubadde okuva mu kkubo lye ebbi alifiira mu butali butuukirivu bwe naye ggwe ng'owonyeza emmeeme eyo newuunya amateeka g'ensi engeri gye gafaanaganamu n'ag'eggulu naye mu mateeka g'ensi bwe weesuulirayo ogwa naggamba nga bali mu kutugumbula omuntu obanga olukoba luwulidde nga bamuteesaako mukola ekintu naye n'osirika ovunaanibwa ng'omusi obadde okimanya ekyo nyinawo munnamateeka wa neyeekakasa asobole okujja otuwulira ekigambo ekyo bwe kiri nkuwadde ekyansi ojje mu njiri yange bwobanga oliroya oba oli mulamuzi nkiwulira bwentyo naye nze sikimanyi nnyo kubanga siriroya naye nga kigambibwa nti bw'omanya conspiracy naye n'otakola warning yonna ekintu kiri oli nekimutuukako nekitegerekeka nga gwe wamanya gw'omukuba gwa mu ttaano anyway sinenya balamuzi n'abalooya abatidde okwambuka wano si wangu okitegedde so enjiri eyina okubuulirwa bayibuli yeyina okubikulwa so sikusitulanjiibwa kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gazze ŋambye eki bayibuli yeyina okusitulibwa waggulu bayibuli bwegamba nti enyiri zino zinaleeta emirembe giba gyakujja ebinyonyi tebyogera siri ebiramula abalamu kubira mukama engalo ez'amaanyi oba obitegedde eno ensi katonda yagiwa ekitabo ekinagitambuza netubeera bawanguzi kwatanga bayibuli jamu olunyiriri tambula n'olwo totambula nanjiibwa mubikapu tobanga nga olina disisioni gyogenda okukola n'okwata akanyonyi n'okakasuka mbukasalewo nti binayitamu kajja ganaganako empewo ekali bubi enjala ekerumira gweoyagala kakukolera ebibyo aleluya twakushaba omwoyo olikwera shumoyize otwebembere nitumanya kutuli abaana baawe ayi mukama otwebembere nawulira omuntu omu nga agamba nti yavumako ebisiyaga bwali buto kati bwe yakula n'akimanya nti bambi basaana eddembe lyabwe bassebo ne bannyabo okulonda kuno kuli mu January mu buli ngeri yonna weeyongerako omwaka bayibuli ega nti bw'okula olina kweyongera kuba na magezi bw'okula kyewali osazeewo olina kati ate kweyongera kuba na magezi mu kyo Luka sura 2 Luka esura 2 olunyiriri olwa 5:2 tusooke lwa 40 Luka sura 2 olunyiriri lwa 40 Bayibuli egamba bweti awo omwana n'akula biki ebiraga nti okuze n'ayongerwako amaanyi n'ajjuzibwa amagezi ebintu bibiri bwe bonna obusinga okulaga nti omuntu akuze
abadde tasobola liita kumi otandika ogiwe ulobwe buzoti weyongerako amaanyi kyakabenje nnyo okuba n'amaanyi nga tofunye magezi. Lukesula biri olunyi lwa 40 awo omwana n'akula nayongerwako amaanyi najuzibwa amagezi ekisa kyakatonda nekiba kuye. Toyina bingi bye weetaaga, weetaaga Mukama akusaasire okule mu mbeera enzibu. Mukama akusaasire mu kukula okwo oleme kubeera lugoojamye, oyongerweko amaanyi. Amaanyi go okukugasa kubeerereko n'amagezi. Amaanyi n'amagezi okusobola okuleetera enkulaakulana obereko ekisa kya Katonda. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze. Ekintu kye wali omanyi nti siini tekigenda kukyuka. Never modify a sin into something else. A sin is a sin. Ekibi ne bwemba nga nze nkikola sikisomesa, nkisomesa nga kibi era ekituleeta okuŋŋaana, ekimu ku byo kuwayo bituremeredde si kubiwolereza. Kiwandiike ekituleetamu maaso ga Mukama, ekimu ku byo kubanga bingi naye okuwaayo ebituremeredde. Wano mmanyi nga basobola okubaawo omuntu nga ponografe ekubonyaabonya nnyo, masturbation ngekubonyaabonya, lesibianism ngekubonyaabonya, homosexuality ngekubonyaabonya, ng'oli mu kibiina kino obanga oli ku TV obanga oli ku radio. Don't justify it, surrender it to God. Tononya ngeri gy'okiwolereza, tononya bazungu bakuwa amagezi. Amagezi gali mu Katonda, amagezi gali mu Katonda. Mukutya Mukama amagezi megasookera, so si mukwanagana n'abazungu. Abazungu bagenda batufiiriza obugagga bwaffe. Ngenda kusomawo, ngenda kukugabana nawe research gwe nafunye, gwe nekoledde. Actually si research, search. Abeera research nga ndi muwa mulala. This is a search notes wange. Luka 2:40 awo omwana n'akula nayongerwako amaanyi najuzibwa amagezi. Amagezi bwe gajja gwe baali batya ogenda kukubabaga nti agende mukulu ajja kusala emmotoka iddeka naawe, wabeera wagamba nti omwana musindise yekkanga banabaga nti mukulu, si mukulu bukulu, mugezi ajja kusala ekkubo. Suguna omwaka ogwatwongeddwako bangi abagenze ne 2:22 2:20 mugumu weetuli, tetuteekwa kusiriwala, tuteekwa kweyongerako magezi, tuteekwa kweyongerako magezi. Netwagalana, netusalawo, netwesalirawo, naye ekisinga byonna kwe kukyawa ekibi netwagala Katonda. Ebigambo biri byonna byowulira nawanga omukisa emirimu gy'emikono gyammwe, abalabe bamaba n'abalumiranga mukko olimu nembakuba nemasaasa n'amakubo musanvu, munaawolanga amawanga temwewolenga, munaabeeranga mitwesi mikira. Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to verse 13-14 those are promises. Naye okuva ku verse 15 okutuuka ekyamateeka olw'okubiri 28 gye bikoma, Katonda akulaga ebisobola okukubaako olw'obujeemu. Kyewekkiriranyanga na kibi, ekibi kireetera ensi okuzikirira. Abatuukirivu bwe beeyongera
ensefu n'emireme enyiringenda zikuba naye ababi baleta kusinda. Lukabiri makumyana awo omwana nakula nayongerwako amaanyi najjuzibwa amagezi ekisa kya Katonda ne kibanga ku ye. Continuously the grace of God must be upon you every year, new grace every year, new wisdom every year, new strength. Tugende kuli olusembayo lwatano mu ebbiri awo Yesu ne yeyongeranga kama gezi n'okukula bino byo biba birongo. Awo Yesu ne yeyongeranga kama gezi n'okukula ne mukisa kya Katonda n'eri abantu. Tosobola kulaba kisa mu maaso ga Katonda n'obulwa ekisa mu bantu. Era banja abagezezaako to tarnish me, banji tebalina kye batakoze naye olw'okusaasirwa nalaba ekisa mu maaso ga Katonda buli lunaku nnwana okukyawa byakyawa ne neeyongera okuganja gyali gwe ne bonkyayisa omu Katonda mpa kkumi muli wojo omu Katonda mpa kkumi kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ekyo nsaba kikubeeko bwebana akukyayanga omu bwati Katonda akuwe kumi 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 1 by 10 in the mighty name of Jesus. Kizikubira waguru ziroge guno omwaka gugwo nyina essuubi nti okwolesebwako okugenda kutuukirira. Weekuume ekibi, beera mukwano gwa Katonda olabe ekisa mu maaso ge akuwa abantu. Awo Yesu ne yeyongerangako amagezi n'okukula bassebo ne bannyabo weekebere. Ennaku z'omwezi zitambula mu January muno weeyongeddeko amagezi oba okuze bukuzi bode. Ewaffe waliyo abantu be bavumye Masaka mbu yakuza mutwe nga mmale akula bukuzi bwati mbunga ensujju kati teweetaaga kuvuma. Oyinza okuba olwanira obuto era nga tiweeyita muto naye naawe okimanyi nti weeyongeddeko omwaka. Kebera amagezi. Teweeyongerangako okukula naye nga amagezi ogalese mwaka gugenze. Reasoning capacity yo eteekwa buteekwa kweyongera. Every year that adds on your life you must reason differently. Abakulu kyebava bebuuzibwako naye eri abakulu naawe bomanyi nga tebeebuuzibwako ngera bwoba obadde oyagala mwebuuzaako baga nti wa ogenda kubuuza oyo bwe tokimanyi nti alinga mwana muto wangi gwe tokimanyi nti oyo obwongo bwe bwa mwana muto bulinga bwa mwana muto. Kibi nnyo okubeera adult mu childish body. Oba kyekyo mukitereeze temumbonyaabonya. Luka 2:52 awo Yesu ne yeeyongerangako amagezi n'okukula ne mukisa eri Katonda n'eri abantu. Teri agenda kugobako bantu ng'olina Katonda. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde taliyo agenda okugobako abantu ng'olina Katonda. Eyo mboozi eyo mboozi okay. Kamala okusoma ku nyiriri zange zino mwebala okwagala Mukama mwebalire ddala okwagala Katonda
engero esula 28 olunyirwa 28 engero 28 olunyirwa 28 werusembayo mu Proverbs 28. It has only 28 verses. Ababi mwe bagolokoka abantu bekweka naye bwe bazikirira abatuukirivu beyongera. Ziwandiike, ababi bwe bagolokoka abantu bekweka naye bwe bazikirira abatuukirivu beyongera. Kati serengetao engero 29 biri Proverbs 29 verse 2. The first one was Proverbs 28:28. Easy to memorize. Now Proverbs 29 verse 2. Abatuukirivu bwe beyongera abantu basanyuka. Abantu bwe beyongera okwenenya basema ne banyabo obutuukirivu tebabuzaala, obutuukirivu babukuwa buwi. Fenna tetubeerangako batuukirivu, wenenya bwenenya ne bakuwa obutuukirivu. Romans 10:10, omuntu akkiriza na mutima gwe okuwebwa obutuukirivu n'ayatula n'akamwa ke okulokoka. Wulira ekireeta emirembe, abatuukirivu bwe beeyongera abantu basanyuka, naye omuntu omubi bw'afuga abantu basinda. Ya Sulemani yali wala nnyo okuyita ku mirembe gye tulimu. Abatuukirivu beeyongera abantu basanyuka, naye omuntu omubi bw'afuga abantu basinda. Kiruma nnyo omuntu okubeera mulimu kugwanga mu nsi yonna, ne mulonda pulezidenti n'ayitamu, abali b'ebisiyaga abakibona ne baserengeta, ennyonyi ne zireeta, buli ayagala ekibi, buli akyawa Katonda n'alandinga mu nsi, ajja abeerewo mu kulayira. Mumanya nti eriggwanga ligenze. Okitegedde? Bw'oba toyagala kitegeera, shauri yako. Mbadenga mba faida ne shauri bifaanagana. Engero 29:16, Proverbs 29:16, sinze naziwandiika. Ababi bwe beeyongera okusobya kweyongera. Ya engero 29:16, ababi bwe beeyongera okusobya kweyongera, naye abatuukirivu balitunuulira okugwa kwabwe. You can imagine okubeera mu nsi ng'omwana wo bw'akomawo nga bamusiyaze, babadde ku ddembe lyabwe. Omanyi ewaffe Masaka bagamba nti ekibi kigwana wala. Abasiraamu bentera okuwulira nga babagerezaako nga bagamba nti Mungu bwageze nga tageredde ggwe. Byandibanga bisiyaga ddembe lya muntu nga tebabisiyaze ggwe, si kitaawo, si mwanawo, si bulazawo. Naye Bayibuli egambye bweti, si bugingo. Engero 29:16, ababi bwe beeyongera okusobya kweyongera. Tekusobola kuviirawo ddala nti kubanga abatuukirivu beeyongera naye kukendeera. Kakati awo abatuukirivu batuuka ne batuuka okubanga bali overpowered, ne batunula butunuzi, ne batunulira okugwa kwa babi.
kubanga empeera y'ekibi si bulamu, empeera y'ekibi kufa. The wages of sin is death. Kulecho Uganda chenji kubiriza ng'omusajja wa Katonda kwe kukyawa ekibi n'amagezi go gonna. Tochikola tochagaliza muntu yenna, tolyanga ensimbi babeeko go bakola ekibi. Eno ye research yange enyirira endala njazibawe. Ennaku zino zonna tugenda kusaba feti, tugenda kuwummula, tugenda kusaba ku manda eno, ekisibo kyaffe kiggwa next Sunday. Tugenda kubeera bangi ku manda, actually ku manda nja kwanointinga muntu ku muntu. Tujja kubeerawo ku Tuesday, ku Wednesday nja kwanointinga muntu ku muntu. Lwaki mba anointinga? Kankuwa olunyiriri. Zabuli 15 olunyiriri olw'15. Psalms 105 verse 15. Nyine enyiriri nyingi naye olwo lwe luyinza okulaga lwaki olina okubeeranga mu anointing services ezo. Mukama yampadde amagezi agaba anointinga okuva ku gali ge twali tukozesa agoba kwatako. Kati nsobola okwa anointinga kubanga Mukama kyangamba kukufuukako mafuta. Engeri gyenga kufuukako Mukama yampa amagezi. Zaburi ya 15 olunyiriri lwa 15 egamba bweti, tebakomanga kwabo abafukibwako mafuta kubanga abo be bannabbi bange. Kati waliwo abuuze musuma nafuuka ddi ate nabbi? Nze tonyingizamu ebyo, nze siri nabbi. Nakugamba dda nti bwoba toyagala kubeera nabbi wa bulamu bwo, bagenda kufeera bannabbi b'obulimba. You have the power to prophesy your future. Actually, by virtue of writing a vision, you are already prophesying. Olw'okubanga wawandiika okwolesebwa, wawandiika dda wakola dda obunnabbi, ebyo byonna nga bw'obiraba mu vision book yo, prophecy, bunnabbi, that's about your future. A prophet tells the future. You have already told the future to your life, to yourself, and you have already put it in the book. Kati Bible egamba nti tebakomanga kwabo abo abafukibwako amafuta kubanga abo be bannabbi bange. Katonda atuyinamu essuubi. Waliwo abafunye obugagga nga babugye mu ngeri ndala era nga bakulaakulanye nnyo. Waliwo abagenda ofuna obugagga nga babugye mu Katonda era nga bagenda kulaakulana nnyo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde? Kati abo amafuta gaba preservinga, amafuta gajja mu bwenyi bwo, ekyandikubaddeko n'ekiwuguka n'ekigende walala, n'ogamba mpise ku lugwanyu, naye kubanga oliko endagaano ya Katonda. Gana amafuta ga olive oil sinze ng'etumugaba saako. So mande ngenda kwanointinga ku lwokubiri, tujja kuŋŋaana ku lwokusatu nga 13 ngenda kwanointinga, ku lwokuna ngenda kwanointinga. Baatugambye tugende tulonde tuveeyo, naye tebaatuganye genda ku kyaki. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba obitegedde? Njakeera nnyo nende nonde. Bwe nasanga nga tebannabakujja nze nga nvayo nga nzija ku kyaki, nkuteekeko amafuta kyonna ekiddirira, kigendere eri mu nsenyi enkalu mu linnya lya Mukama Yesu. Ku lwokuna tuli mu saaviisi ya kwanointinga. N'abamu tebannaba kulonda, abalala tebabiriimu. Naye abavubuka abato ensi yammwe, era njagala okubabuulira, to protect what we have as our treasure in Africa, wandika ebyobugagga by'omuddugavu byeyasigaza. Wandika ebyobugagga by'omuddugavu byeyasigaza ebintu 10. Ekisooka, Katonda, God leads us to have faith
Our faith leads us to pray. Ekyobugagga kyaffe Mukama, era tusaba. Tosaba nga ate bw'okola on contrary, ne bw'aba mwana wo ng'akwagaza fees oba requirements, naye nga byakola tebikwatagana na by'oyagala, omuwanulayo n'omala gamuteeka mu kisomero somero, ate nakyo oli waddembe okimugyamu. Nyinayo abantu be nnawulirako saabalabako, naye nga bagamba abaana babwe nti bw'oddayo mu kibanda kya firimu sijja kuddamu kusasula fees, nga balowooza byakusaaga. Oli naddayo omuzadde neyesirikira, taamu neggwaako nga tasasula. Maama naga nti omwana tannaba kuddayo, nti oyo twakola naye endagaano, eitha abeera mu bibanda oba abeera ku ssomero, naye we twasemba okwogera yasalawo nti wuye wa bibanda. Bwe namugaana yaddayo, nga balowooza byakusaaga, paka ng'ekika kyekuttekutte kiwerere, taata ye kyeyogera kyaggwa. Bw'atyo Katonda bw'akola ebintu bye, naye tagenda kubeeranga ku muntu omu ng'aleekaana naawe buli kaseera. Nolwekyo ekyobugagga ky'olina Katonda, bassebo ne bannyabo nabagamba dda, okuzaalibwa watali bintu si musango, kubanga gojja n'ebintu. Funa engeri gy'okiwandiikamu. Okuzaalibwa watalina bintu si musango, buli muntu ajja mu mulembe gwe ng'alina by'asitudde, bw'anyweza enkolagana ye ne Katonda, ebitereke ebyo bimala ne bisumululwa. Nze nazaalibwa mu nnyumba y'abanaku, bye nali nsitudde nange nali sibimanyi. Bwe nakkiriza Mukama nga mmaze okulaba omuzannyo gwa Heaven's Gate and Hell's Frame ku KPC, which is Watoto Church now, from there and on Katonda bye yantondera byonna ne ngenda nga mbitegeera up to date. N'olwaleero nkyeyongera obitegeera. Wano wetuli twagulawo millions za dollars, naye nga olowooza ekika kyange kyonna ng'okikuŋŋaanyiza baweza emitwalo 10 egya dola cash. Waliwo by'ozze nabyo, waliwo by'ositudde, kyenva saagala ofe ng'ebintu ebyo tebivudde mu mutwe gwo, tebivudde mu bulamu bwo okubiteeka mu nsi eno. Mwe abasinga obungi bamaama bammwe bagenda kweyagala ku lwammwe, bataata bammwe bagenda kweyagala ku lwammwe, ebika byammwe bigenda kweyagala ku lwammwe. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ekyobugagga kye tulina tukikwate n'obwegendereza. Tulina Katonda, tulina okukkiriza, tulina essaala. That is our number one treasure. Ebyobugagga bye tulina, actually ndoza ekigambo kye tuba tukozesa, assets. Africans have assets, the assets of African people. Kati kyenjogera kiri beyond Uganda, naye tuweredde omukisa ndi kiri mu Uganda mwekyogererwa. The assets of African persons, African people, the assets of an African man. Man in the Bible and in all English, it doesn't mean this male with the trouser, it means a human being. Ekyobugagga ky'omufirika ekisooka, kati eno message tekwata ku Bulaaya, wawa abo balina ebyobugagga byabwe ebirala, batu exploitinga dda. Ekyewuunyisa nti n'olwaleero tuba tunuulira muli kye tugenda okukola, mbu kye bagambye kye tukola, tekigaana muntu kuva eri n'agandi. N'Amerika yagambye ebeera wano. Ekyobugagga ky'omufirika Katonda. Abazungu tebamwagala mu ddiro lyabwe, tebamwagala ku ssomero, tebalina bantu bonna bamwagala. In fact oyogera ebisiyaga ne bakuba engalo n'ogamba Katonda ne bakusiba. You are offending other people's rights. Munyweze Katonda, that is our asset. Number two, atenge famu wanu obulamu. Tulina obulamu mukwano, bakyusiza akawuka, bali mukutuzanyira ku mitwe mbu korona yakyuse, tanakyuka
bali bamukoze kutta bafirika n'abakyukira. Katonda waffe yagamba tewabenga kyakulwanyisa kyebali weesa okulwana naffe ekinalaba ng'omukisa. Kubira mukama engalo ez'abaggulu, balimba mbu akawuka kakyuse. Bwe batyo bwe bakola siriimu n'olwaleero tebamukoleranga ddagala, balirina baliterese bejjanjaba bokka just in case ng'abakutte. Siriimu bawoza yakyuka amanya kati namba 2 manya namba 3 kano baakakola ne bakeekolera baakafeesa ate bakyafeesa. Wana abalwadde baffe twabalaba ku bitanda nga bali mu kutema dansi era teri kizibu nga Uganda kulaga bantu balwadde mu ddwaliro. Wanji teri kizibu nga Uganda kulaga bantu balwadde gye bali mu ddwaliro. Abalwadde beeraganga bokka ku masimu ne bagamba tuli eno baatukebera, tuli eno naye korona, korona agenda, korona agenda, korona agenda. Ne bakulaga abalwadde abali e Bulaaya nga basi babikutuka, abali e Masaka nga beedigida budigizi. Tekitegeeza nti saga ne korona. Webaze mwebaza Mukama olw'ekisa. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Aseti y'omufirika namba 2 bulamu. Tulina obulamu baddiya, tulina obulamu ffe, tetuli bisogasoga. Mumanye ekiti kye bayita ekisogasoga? Si bwe tuli. Bagezezaako okutuvula ebisogasoga, batulisa ebikoko omutali mbaliti juzi waliwo yampepeera siriryerabira, twalisalanga temuli nsigo ng'ate ddene nnyo. Ne ŋŋamba lino nze bugingo tebakulima nga tewali musawo wange mu Uganda, nti gundi yajanja babugingo sina fayiro mu ddwaliro. Ffe byuma biri ebyasooka. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Susan Makule ennaku zino yalwala oba yalwala biki, nakana ngenda kubeeranga gwe konze fuba isibu yabiwona nga tagenze mu ddwaliro. Wamana n'ogenda tiyagenda yabiwona. Nze sibana sirinayo musawo mu Uganda. Emirundi abasawo gye bakankwatako bajja ne bankwatako nga bazze okunkebera COVID era twasiitaana empisoba oyina okumpa obudde nesalirawo kati kati kuba tova eri ng'opaala n'empiso oyo n'olyoka onzijjako omusaayi. Tulina ekirabo eky'obulamu namba 3 onootinga namba emu tulina Katonda, tulina okukkiriza, tuli bakkiriza. Abazungu bagamba bwoba oli mu bya Katonda kitegeeza oli mwavu, olina ebizibu bingi. Singa bakukolera ku bizibu byo Katonda wandimulese. Katonda ffe tetunoonya wakutukolera ku bizibu, tunoonya oyo yatutonda tumusinze, tumwagale, tumuweereze, tumuwe ekitiibwa kye. Mu nsi muno tuli bagenyi ba ssebo ne bannyabo. Ojja kuva wano naye bw'oliva wano olagawa. God is our asset. Faith is our asset. Prayer in one bracket, number 1. Number 2, life. We live longer ngati wali na send. Kusanga omuntu ng'emyaka tandise n'ogitema. Ya, buzo ya kulira nya kubulira emyaka gye. Emyaka emitufu abagimanyi. Naye kati agikugamba ofune ki? Afune muki? Omuntu atukira okukkiriza. Abakyala bamanyi okutwisitinga emunyukuta bwatuuka kwasatu mu nnya nga kwasatu mu bbiri ng'akyuse bbiri ng'agijja yeno ng'agize eno kugenda okuwulira ng'ajaguza birthday ya 23 naye ng'ate mwali naye mu S4 edda ogandiye yawezeza atya 23 oyo wasate tuntya ayina eddembe likyusa. Abaana mu ebiri babiri mwena nyamba ogende ng'okyusa ennyukuta ezo. Ana mu ebiri taba na nsonyi kutega kabasi dde ne bagisane ku social media neyekuba make up enkanyanya ne zibula naga nti ajaguza 24 naye nga yabadde 42. God has given us an asset of life. We live longer than anybody.
bakunganya ebitabo byabwe ne bagamba mba omuntu akyasinze okuwangala ali waabwe asinga okuwangala mu nsi wano ali wano ewaffe. Tulina abasajja be bayita abatwa bali eyo kuba mu bitundu by'ekisolo abatwa. Watuukira ogaana ogaa ndi musajja mukulu ng'ekikumi kikiwedde balya organic balya bali mu nsiko. Omukadde owaabwe ku myaka 7-8 abaali mu homu nga bamulabirira. Tuyina maama waffe maama w'omusumba Edward Kayizi myaka 10-8 kati ali lwera alima kubira mukama engale z'amaanyi anaawangala bw'otyo zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Ojja kuwangala ate ng'omutwe gukola nga n'omubiri gukola. Maama w'omusumba Kayizi myaka 18 ali lwera akeera kulima muyisinganya ngolooza naye yenkananga ggwe. Ekirabo ky'obulamu tukyebalise Katonda kubanga bassebo ne bannyabo naye mu bakulembeze bonna abasaba obululu tewanabayo atusuubiza insurance. Nimubakulembeze bonna abasaba obulutu bali agamba nti insurance tugenda bawa health care tugenda kubajjanjaba. Naye mukama ye insurance y'obulamu bwaffe, mukama ye insurance, mukama ye musawo, mukama ye byonna. Mukubire engalo ez'amaanyi. Asset number 2, life, long life. Kati mukama atuwadde ekisenjiri y'okwolesebwezi tokyaddamu kuwangala nga tolina kantu. Ogenda kuyitibwanga muzeeyi mugagga, ogenda kuyitibwanga muzeeyi manoti, ogenda kuyitibwanga muzeeyi madola, nze bajja kumpitanga muzeeyi mamidiya. Kubira mukama engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu. Number 3 of our assets as black people, family. Family, famire kyabugagga nnyo. Setaani kyava ayagala akiyingiremu akiyuze ate marriage era olwa new world order kati banakyeyombekedde bangi nnyo eriyo n'abalala abatanda bafumbirwa naye ngaganize singa nfuna omuntu n'azaalamu omwana nze ebyomusajja saagala. Olwo ekyobugagga ky'omufirika kigenda. Ffe tuli bantu ba famire. Abazungu abo boolaba tebalina bantu baabwe, tebalina spiriti ya famire. Kyova laba ku mbaga tebawera ne mukuziika tebawera. Bazaalanga nkoko. Yenkoko kisolo ki ekizaala ne kyegaana obwana bwakyo? Mbaata. Mama alunda embaata. Sirina experience yonna ku mbaata n'engeri gyeyiwamu obusa bwayo sigisobola. Naye amuzungu alinga nsolo tebalina famire. Famire zeewaabira mu kkooti tebalina mpisa. Omuzadde awaabira omwana wo emyaka 18 olw'amasanyalaze gaayota ewaka n'ataleeta contribution, olw'emmere gyalya n'enva n'ataleeta contribution, bano baseka balya ya bwereere ewaka bajja bawaabira. Bwe munaggulirawo abazungu bajja bawaabiranga. Kebera ku TV za Amerika olaba emisango egiyo, abazadde bawaabira abaana, abaana bawaabira abazadde. Musango ne gukulungula emyezi 9 agusinze n'aliyirirwa. Tebalina sipiriti ya famire. Ekyobugagga ky'omufirika ekirala famire, mareji, tuwasa. Niwe bagambira nti abantu babeereyo 6 manyaho kisagoni za Museveni, abantu nga babeerayo 7. Webagambira 6 yali 7, webagamba nti 2 ne bayingira 12. Kebere embaga ezibeerawo kati olabe. Mulinde eyange. Kubira mukama engalo ez'amaanyi. Famire, mareji kyabugagga. Wanji mareji kyabugagga. Kyova laba tukyabuuza nti yazadde ki? Kasukaali.
osubira yakasukari bwozaala akawala ate omukazi taggwamu bintu ne bwaba ayina emyaka emeka kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga bitegedde zikubira waggulu mukazi gwe omukazi taggwamu bintu muyige buyizi kubeera nampisa temutwala byabazungu byababasomesa emisomo gyekikyala novayo ngaobaganya dowooza your food is ready emmere gwoyino gireeta food is ready eriruddawa leeta emmere efukamirako ofuka oyimiridde kubira mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze ne bwoba nediguli meka kalica yaffe temugitta ekyobugagga ky'omufirika marriage era wano banoonyawo bayisa ebisiyaga bibuze basobola biyisa eri mubazungu banabwe south africa abo babitongoza era kebera olabe korona kyabakola korona mumawanga agasinga obungi kibonerezo katonda akyatubise lwaki ntweki at least tulina omukulembeze atatya abazungu abagamba ngaaliwabwe etanaba nakudda wano nabagamba nti homosexuality is disgusting disgusting mukubireeko mu ngalo honorable Rebecca Kadaga eyali mu lukiiko e Canada mwe temumanyi Canada mwagala bagazi kufunayo obutuuze temanyi nakyemugendamu Canada ababaka ba palamenti z'amawanga bonna nga batudde honorable Rebecca alitwala Kadaga sipiika wa palamenti ya Uganda nabagamba nti ewaffe ebisiyaga temutawana nakirowoozaako kubira mukama engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu n'omukazi oyo mukama amwongere ekisanja yandibadde agenda naye asigaleko kubanga yakyogerera mu kisanja kino asigaleko kimubeerere ng'empeera just ng'empeera ab'ebusoga mbegayiridde mumpeere honorable Kadaga akalulu bwe munaaba temumuwadde nze nka musabidde gundi ng'oli mu palamenti y'abazungu ate mu Canada ginoonyerezeeku olabe Canada kyeri ku bisiyaga obeera ogenda kusula mu woteeri yaawa ogenda kulya ku mmere yaawa kanyonyi egenda okuleeta ogenda gijjawa connectioni z'ogenda zifuna otya n'ogaana ebisiyaga wakati mu lwatu mu palamenti ye Canada Kadaga yabigaana for God and my country kubira mukama engalo ez'amaanyi kubanga basaba ne banyaba ebisiyaga bita values za famire famire is another asset number 4 the African assets friendship fetukyalina emikwano ebyaddala newankubadde nga tulinamu bayuda naye emikwano gye gitumeekinga nsobola obikuddiramu assets z'omufirika 1 God 2 life 3 family 4 friends emikwano basaba ne banyabo tosanyukanga nga abantu bakuvaako ewaffe Masaka bagamba nti olumbe lukumalako abaana nti lumponya kuyoola ndi mubulizi wa njiri owa wano siva ku mwezi olumbe lukumalako abaana nti lumponya kuyoola kyebaali bategeeza emikwano bwe giba gigenda tosanyuka emikwano bwe bugagga bwe tulina ofuna ekizibu ne bajjuzaawo amatooke ne bajjuzaawo ewaffe kyewuunyisa ne bwatolina kibiina kyolimu nti oba olimu n'omukabi oba olimu kisekiriba kyataka biki twolina kyolimu naye oyina emikwano abantu ne bayiwaawo emmere abantu ne balya paka ne balivaawo eitha ku mbaga oba kulumbe omufirika akyalina emikwano obeera n'omuzungu nga yakuddirira mu apartimenti emyaka 4 nga tuwalirabye ku munne nga tewali yalabye ku munne tewali yali abuuziza ku munne bali si bantu manyanga bantu
Friendship brings connections. It makes networking. It brings business. Prosperity is under that arm of friendship. Emikwano jejukuletera okulakulana kimuchoka chobo okola manye emikwano bana amagezi getwagame ntibu okula amagezi geyongereko omanye bwo okolagana n'emikwano abantu sibabi enkwata yabwe getutamanyi tubayisawo netubatuusa Katonda wabeera abantu balina kubeera wateekwa okubeera si mu mutima mubi tokkiriza muntu wadde balo njogera nga we Masaka wadde balo kale kanjogere gye mutegerera husbandi wo wadde omwami wo mukyala wo tomutuusa mu kifo kya Katonda abanje ekibakozesa obugumba bwonna ne busowokayo n'ofa nga tewesikidde nakanyeebwa si kirala bantu kubateeka mu kifo kya Katonda bwakuvaako mbu oxygen wagenze. You are my oxygen. Just stupid. Tewali muntu gw'oteekwa kufuula oxygen wo Katonda yagaba obulamu kubira mukama engalo ez'amaanyi oba okitegedde emikwano era bangi muli mu kibuga newankubadde nga yakuleeta tiyakola binene ne yakuleeta omukwano ogwo ogwakutuusa mu kibuga basebo ne banyaba abantu si bakukwetikka paka gy'olaga bajja kubaako bakujja babeko bakuteeka ebisigadde ogenda oyiye okitegedde. That was number 4 friendship. Number 5 African assets, land. Bitwogera ku land tuba twogera w'onoozimba mu birooto byo mu vision book yo bamba temuli mugula tako li mulwadde ate era tugenda kuwonya olwaleero mu linnya lya Yesu. Etaka kya bugaga kya mufirika abazungu boola baabo tebalina ttaka tebalina mayumba tebaliko waabwe. Afrika yekyalimu omuntu okubanga olina ttaka nga liryo ettaka Afrika eyina ettaka Afrika eyina ebyobugagga by'omuttaka Afrika ezimba ku ttaka tetuweerezanga kizungirizi ku mezi tetwagala kusenguka ekyobugagga kyaffe ettaka. Nsaba omwaka guno ofune ettaka nsaba omwaka guno ofune ettaka nsaba omwaka guno ofune ettaka. Pulaani zonna zetukuba twagala kuzimbira Mukama lwakubanga tuyina ettaka era nze sirabanga sente zetunazimbise zinafuuka ekizibu ekizibu kwali kufuna ttaka ketulina ettaka lya Kanani ennyumba ya Mukama ejja kuzimbibwa oba sitaani ayagala oba ayagala ogenda kuzimba naawe eyo kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde ekyobugagga ekyomukaaga ekyomufirika ttaka asset kyakutaano. Number 5 mwebale kubera mu class. Number 5 ttaka land kikirizibwa okuba n'ettaka Katonda agaba ettaka n'agaba n'ensalosalo n'agamba ojja kuyitira bali bwe batinebwe bati awo awo kyova olabanga abaana ba Isirayiri baagana ogenda ekkalamojja ne bagenda mu nsi gye basomako mu Bayibuli ensi yaabwe Mukama yagibawa Katonda yatuwa ettaka ng'Abafirika omuzungu ayagala kutta ttaka lyaffe ng'aliyita atya ng'atuleetera ebimera ebijingirire ensigo zetutategeera ezitali za Katonda ziyingire mu ttaka ettaka lifi abadde atukubisa ebiwuuka bi COVID bisirimu kati atukubire ne mu mmere abagamba bugandi guno omwaka sijja bawa mmere mumate mwagala bisiyaga ovanga ku muntu nga yakufuze mu kigambo ky'emmere. Dawudi bwe yali apasuwinga
okununula ebintu bye baali banyaze n'abakazi be n'abaana, ekyabayamba kugwa ku muntu alumu enjala. Enjala bwekunoga buli kimu okiwaayo. Eyo point ngenda gireeta luvannyuma. Etaka number 6, culture, empisa zaffe. Olwaliro mutambula mukubo nga mwambadde leggingi, akantu akatawera na mubiri gwa stocks, n'okayisa mukubo ku basezaala bo. Culture, olwaliro mutuula nze ndaba TV ez'enjawulo nga noonya bunoonya ndabe bakola batya compared to sort, n'osangayo omukazi ng'asazeeko ali mu show agaba interview, amanya maganda asazeeko. Culture, abantu bawumudde ennyindo ne bawumula olulimi ne bawumula amatu ne bawumula kino ekirwano nga ku kisige. Abantu beekubye ebituli ne bambala ebyuma okusinga embizi. Iwa kubira mukama engale z'amaanyi zikubira waggulu mu linnya lya Yesu. Wetukoma okulaba olunsi nga mwambadde obutabatuuka ng'ebyuma ebirala biri mu kundi oba n'okweyongerayo kyebiri, mwagadde ebyuma. Eyo si kalicya yaffe. Batwononedde kalicya. Asset number 6 ey'omufirika, kalicya. Kalicya e protecting a morals, empisa z'omu bantu. Abaana kati obasanga nga bali bwerere ne bazadde baabwe ku Garden City, ku Freedom City, mumpeyo ebirala akashia. Ababeeyo bonze sikyayitayo. Era kati ekinyamba olusi mba mpiteyo mbangenda mu saluni ne mu sparkles ku akashia, nyambala bulungi masiki yange nenyongerako n'enkofiira, tebamanyani ayitawo. Ensibeera mulimu abeera busanaga neyo figanga eringa ya pasta. Ogenda okuliraga pasta, nange nkolera mulimu masiki. Kubira mukama engale z'amaanyi. Namba mukaga, ekyobugaga kya Afrika kalicya. Kebera mu nyumba y'abaana beyisa batya? Kebera gwe obulamu bwo weyisa otya? Abamu muluddewo okufumbirwa naye abantu balowooza nti mulimi yaayo naye nga temulimi yaayo. Teri kintu kiri mu kyaki kati mu bungi nga bawala, bangi nnyo nti omuntu asobola n'obatisa nti temulifumbirwa. Naye nze ndowooza nti muddeyo ku kalicya yaffe. Waliwo ayambala n'oga nti singa mbadde saawasa, ng'olaba ayambadde bulungi. Ne wabaawo ayambala n'oga nti bane oyo akyalinamu ku bugumu. Ngambira ne bandi kalicya. Coward? Asset number 6 ey'omufirika kalicya. Kalicya egenda efa, abantu boogera ennimi tezikwatagana, tewakyali boogera lusoga lutuufu lulimu oluzungu, tewakyali boogera lugisu lutuufu lulimu oluzungu, tewakyali boogera luganda lutuufu lulimu oluzungu. Bwe tutuuka ku lunyankole, I don't know what to kugamba. Okitegeera? So for us, we are insisting on our culture. Number 7, food, African assets. Number 7 is food, organic food. Tulya ddagala lyennyini. Baatufumbiranga abakadde n'owewuunya, balinako ze bayita enveezi ez'okugereka, endiirwa, ddagala liwedde emirimu. Emmere tegenda nga tekuli bbuga, nakati jjo byonsugga obutula, ne twongerako kaamulali. Immunity ebeera waggulu. Ekyobugagga ky'omufirika mmere.
abagala okudda mu parliament n'abagala okufuga batubuulire mulowooza ki ku mmere yaffe. Twafuuka bamasiikini buli kintu twagala badoona, naye doona omukono agabisa gumu ng'omulala alina byakubbako. Tetwetaaga donations zaabwe kubanga ate bagenda kutuleeterako n'ensigo embi. Ekyobugagga kyaffe mmere wadde obwavu buluma omufirika, naye emmere ebeeraawo. Olumu okasuka ekidi kya muwogo nga togenderedde muwogo n'abalirawo. Olumu okasuka ensigo ya fene nga togenderedde fene n'abalirawo. Ebijanjalo wemwabiwewera wemwawewera ebijanjalo okuwewa obweyi, ensigo n'ekijanjalo nekimeraawo. Ensigo za doodo buli kimu tulya buli ebyamera byenne bimera byokka. Osanga omuntu ng'atandise n'okwera mula atunda fene gw'ataasimba. Ebinyonyi bireeta ensigo ne bisuula mu lusuku. Ekyobugagga ky'omufirika mmere. Njogera eri abaagala obukulembeze okuva ku bwa pulezidenti, mulowooza ki ku mmere yaffe? Mugenda kiwayo mba mu nsato? Mugenda kiwayo eri Abamerika batuwemu ensigo enfu? Neewuunyanga baba batusaba obululu ebintu ebyo tebabyogerako. Palamenti egenda okusiibula yatebolinga etteeka lya GMO M7 alisayininga emirundi ndowooza ebiri n'agaana. N'ababuuza nti bwe banaakola n'abantu ng'era muleeta tusayininga, bakyusiza emmere. Ekyobugagga kyaffe si sayansi, ekyobugagga kyaffe nakyo food, organic food. Ensigo zaffe ezaabuliwo olya local food. Tuyina mutabani waffe abadde Bulaaya yakomyewo nga mu Uganda ne betutamaaniriza ne tumuleetera esowaani y'emmere ŋŋanda ku kisaawe Entebbe. Ebimu ntya n'okubyogera, abazungu bali abantu. Tewali akiwulidde, omanye ekyabaddewo. Abadde Sweden naye nga yatukubira ekifaananyi n'atuweereza emmere gy'alyako. Basala ennyama embisi bwe bisibisi, ennyama embisi ne basuulako busere, beteekako engeri y'obudoddo obutategerekeka, naye ng'ennyama si nfumbeko n'aka. Ani yali akirabyeko ekyo? Ng'abazungu babikola bwe bakola, balwawo nnyo okufumba emmere ku sitoovu. Ennyama bwagijja mu bukya kyakola asala butini butini, ne babulyanga bubisi. Abo ne batali abantu. Era Vuki bwe yakomyewo twamugamba nti, gwe ogenda tuliramu ku nyama embisi naye sinaba kusetolinga, asanze emirimu ginkwasaganya. Njagala tuleete nyama embisi kuba agiriddeko. Tusala tubulire, tusala kasaizi ki akateeke Mukama tulebe bw'abadde akalya. Naye namuyiikiriza munanga nti anze mbadde eyange mbaga nti eyange mugimpe mbugumyeko. Tulina obugagga bw'emmere. Ekyobugagga ky'emmere mu abavubuka abato mukikuume. Korona gwe mulaba ono bagenderera bugendereza okubanga abantu abakulu baffe baggwaawo kubanga be bamanyi ebintu bino byonna, balyoke baddire abaana abato ba DJ baani bonna babawe ebyobufuzi, balyoke babakole nga buli kye baagala. Baleete ebisiga ebifu, baleete biki, baleete buli kye baagala, baleete ebisiyaga, baleete gasiya yenna nga beeyambisa abantu abatalina byafaayo. Katonda yakola atya ku lubereberye? Yatuwa ettaka nga jimu, tetwali tetwetangangako bijimusa byabwe, n'atuwa ensigo. Bazadde baffe bamanyi okulya n'okutereka ensigo. Ani yakula mu kyalo nga mulya waakiri ennyaanya nga mazzi naye nga ensigo weeri? Mukimanyi nti weeri? Waniga omukono obanga bakula ensigo ogiraba ewaka. Maama aterekawo akabooka ebinyeebwa, kabooka ebijanjaalo, akabooka akawo, buli kimu nga weekiri, akasoya. Waniga omukono obanga wakirabako ewaka. Ekyo ensigo eteekwa kubeera mu nnyumba so si mu bazungu. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ensigo eteekwa kubeera mu nnyumba so si mu bazungu. Mulwane enyoma abavubuka. Ebimu ku ddagala erituwonya korona kulya bintu byaffe, organic food. Buli kye boogera nti kiyamba ku korona tukifuna ate ku sente entono.
chukamba katunguru chumu mumbulire wawo kiki kyebogera ko nga tetukirina sibi akunonye nimu enimu gyetuina yeri yasooka yabwe tena tusensera mujigane yabwe abantu benyokeza abantu bekoda self steaming muntu omugamba nti akunganya bikola byagasiya bya kalitunsi nonye ebiwata ebiwata byangu byakufuna tukyalina emmere evaako ekikuta n'obifumba nebibuguma nebyesera newebika n'ozibukula system yonna wano covid tanakyagenda tukola bwe tunaatya mukama namba munana obwesigwa obuntu bulamu honest faithfulness mwebala ababeera awo nemukola obwesigwa nokola sente noga nti anja kubeera mwesigwa maaso ga mukama ekimu kyekumi n'okijjako abakuwazde mumaali e china n'obaddiza sente zaabwe kyabugagga kya mufirika obwesigwa bagenda batuyigiriza ebintu ebyekisirusiru ebyo ebyenguzi temulowooza nti nsigo yaawa neyenguzi no tewali muntu atamanyi kuwandiika linnya lye nga alyenguzi buli ali enguzi muyivu bamuyigiriza ne bamuyigiriza n'okubba kwata ekalaamu n'akubala nga omukute ng'akubba kalaamu weagiwumuliza ng'akubanja wangi obutali bwesimbu obutali bwesigwa mpisa y'abazungu era bwe batyo bwe baba afirika ne bajogoloza waliwo akatabo bakayita how corruption built Paris France engeri enguzi gye yakulaakulanyamu ebibuga byabwe kati ekitukola obubi bye bayigiriza okulya wano enguzi ate sente bazitereka bweru era gye bazimba mwe mwena abalina sente z'enguzi tubegayiride mutukolere ekibuga enakasongola kibeere kyakujjukira nti ekyo kyava mu nguzi naye ekyobugagga bwaffe honest faithfulness obwesigwa honest that is number 8 number 9 ekyobugagga kyaffe ekirala education basebo ne banyaba abasajja abo basanga tutegeera wabula ffe ne batuttira education yaffe ne bajonona to the extent nti kati baagala kuyingizamu sirabasi ez'ekisiru ennyo sex education okuva edda nedda tewaliko basomesa sex mu nsi muno ne bwokwata kati akaana ka lunaku lumu akawala n'akalenzi ne mubuggalira mu kizimbe nga kiwanvu emmere ne mugiyisanga mu dirisa bwe muliweza emyaka abiri mujja kusanga buli busatu munda kubira mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze ebyo si bintu byakusomako bya butonde oba okitegere kyeŋŋamba bya butonde bya butonde ebyo bya butonde naye batutira education amawanga agakulaakulanye nga china njagiwaako ngaekyokulabirako yagaana okusomesebwa kw'abazungu mawanga ga asia gonna agakulaakulanye gaagaana okugoonoonera okusoma kwabwe basoma binaabayamba basoma binaabagasa basoma binaabakulaakulanya kati ekyobugagga ky'omufirika kyebayita okusoma weyongereko ku ekyo kyobadde omanyi omuzungu yakyonoona n'atuwaamu ebintu ebirala ya eno message eze nga uganda esalawo titwagala kusoma bintu bitatuzimba abasajja bekolamu omulimu ne bagaana omuzungu kati batambula bazimba enguudo mu nsi yonna fe omuzungu yatutemula butemuzi mwe mwena abaliwa n'okubagamba nti nkolera omuliro luvuuka lutalo so nga basanga omuliro gukolebwa engoye nga zikolebwa administration leadership nga weeri education yetaaga kutereeza kubanga kyabugagga
sagala kudawa nombalimbe bagame nti botasoma osanyuka weyagala oba ne future nga tuwasoma babagwe ne bakogoroza okuva kusoma kuli kwe nali nsomye naddayo ku university okubikwasaganya kati nsoma mass communication nga njigatta kubirala naye njize bingi tocha nimba ngoli news editor kubanga nkimanyi nti oyina okugatharinga information oyina okuprocessinga information muyina okukola decision before the information is spread nali neetaaga okumanya kiki kyebakola mu media zaffe nkuwadde ekyakulabirako amawulire gakuŋŋanyisibwa amawulire gasunsulwa amawulire mutwala eddala ly'okusalawo ngati bino ebisatu bikolebwa temunabagatuusa eri abantu ensi neryokega nti maama amawulire ga Soroki TV ge gasinga naye nga galiko emitendera mwe gayise nalina okuddayo okusoma ntegeere emitendera baleme kunnimba lulikyo okusoma kya bugagga kigatteko bw'obanga owulira obwongo bwo tebukyasobola kuddayo okusoma tebulinga bwa bugingo mpeera abaana b'okusoma okugasa mpeera abaana b'okusoma okugasa si kusoma omwana n'atuuka mu senior 6 n'agimalako nga alina kubeera tigaalo talina kye yasoma senior 6 ng'omwana alemeddwa okweyongera yafuuka tigaalo afuuka musaayi wa mu compound alondalonda bisubi ku seratoni senior 6 kati bw'obanga omwana wo ebigenderwa bye si byakwesimba ofuukamu na byabufuzi mbu bali musaba ebbaluwa ya 6 bw'atuuka mu kyomusanvu mwolekeza ebinaamuzimba ebinaamuyamba mutwale mu kuzimba mutwale mu kukanika ayige okufumba mutwale mu nviiri bano abakazi beekolako sente ne ziba teziriiwo ya lyekubo kati gavumenti ya Uganda mu ministry of education einamu olubajjo lwebayita Directorate of Industrial Training DIT bw'oba omwana akutta ekkubo eryo bamuwera ddala ebbaluwa asobola n'okutuuka ku ddaala nga yeesimbawo ku bwa pulezidenti naye nga mu kusoma kuno okw'okwonoona ssente yakuma mu kyamusanvu mwebase naye buli bwemusirika nsanyuka ŋŋambye nti nga mu kusoma kuno okw'okwonoona ssente mutuuka ekiseera nga ewaka mulinga abatunzi b'ebitabo naye ng'omwana talina kyasoma nayita mu prosesi ezo zonna senior 4 senior 6 bugingo n'ayagala okuyamba omwana amuwa omulimu ne tubuuza omwana enyini nti wasoma ki nti mbadde sinnaba okimanyi nti omuntu amaze senior 6 tolina bw'omugeraageranya n'alina driving permit kuwa permit afuna omulimu wa senior 6 nga talina gyagujja education was number 9 and is still number 9 the assets of an African man tuteekwa okusoma tetulina nabwe tuyinza kuwakanya bagwagwa nga tetusomye number 10 the last one but not the least natural wisdom kyabugagga kyamufirika dreams visions foreseeing the future eriyo ebiraba abakazi bye balina eriyo ebiraba abasajja bye balina nga magezi mazaale amagezi amazaale temugasuulanga kiba kibi okuba nga lwoyogera omutwe gwo nga bagutemako wagukwasa baasoma gwe mulembe gwe tulimu nga bapasita tebakotingira abantu bayibuli ayagala kulaga nga bwali dokita obanga bwali purofesa bwayogera talinaamu kikye neeki akugamba Mahatma Gandhi yagamba bwe yamala okugamba ono omulala gw'omusomakani ow'omu bufalansa Napoleon Napoleon Bonaparte naye n'agamba bwe yamala okugamba Socrates yali agambye gwe twogambako n'omulundi n'ogumu amagezi amazaale
obugagga bw'okusinga tebuli mu magezi g'osoma eri mu bitabo. Ebitabo bikuyambako kupolishinga ekyo ekiri inborn. Njagala kugamba ekigambo kino nti gwe oli self-contained. Kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga okiwulidde. Oli self-contained mu linnya lya Yesu, era olowooza ekintu n'okiteeka mu bantu ne kivaamu bulungi, nga bwe twalowoleza wamu ne tugula ettaka lino, ne tulowoleza wamu ne tutandika midiya, kati ne tulowoleza wamu okulabika nti tuzimbira mukama mu kifo kino. Nsaba akaseera ketutuuseemu buli muntu abadde akalinda tuyingizeewo Pentagon. Tusanyusa okulaba kwe kusooka, tumwanirize. Ebaibuli egamba temuleetangayo okwaniriza bagenyi. Kakati owa screen tugireko Pentagon kati tulabemu omugenyi. Abooluganda mukama yeebazibwe. Sembera wano bakulabe bulungi. Abooluganda mukama yeebazibwe. Amanya agange bampita Mugabi Michael Evans, era nga ndimu kiriza omuntu omulokole, era nga kukikanisa eno mbadde nzijako siri mupya, naye nga mbadde ntuleyo mabega kuba kyensinga okujjukira nga era nga nga nakatandika okukola nga nakava ewaka. Wavaayewaka navaayewaka bwe nali nakava ewaka najjanga Katona weyampa omukisa netufuna wembeera nagula kawuufa akatono. Nze nasibyangako Salt Radio FM. Kubira mukama engalo ez'amaanyi olw'ekyo. Nga gye ndaba nga gye mpulira yokka yokka, era nebaza mukama nti yankola bulungi ze yadde nali sirina maanyi gasaba, naye yampa amaanyi agakola ki? Agasaba. Kakati musumba nze gw'olaba wano ddamu amannya. Nze Mugabi Michael Evans. Gw'olaba wano eno nzaaliwo omukyala nekesa Ruth Nsiko. Era nga ffe tuli product z'abasajja n'abakazi abayimbiranga mu Calvary. Kuze mmanyi Katonda, era nesibye ku kifo kya Lord Mayor Kampala Capital City. Nesimbyewo ku kifo kya Lord Mayor gwe Kampala Capital City. Do you have faith? Kubira mukama engalo ez'amaanyi onkanze wesimbyewo kukyoba Lord Mayor. Lord Mayor Kampala Capital City. Nze nga muli siriwulirangako. Mukama wange anti kati mwe bazadde baffe taata kyekindeese wano eno nti mbadde nina gye mpulikika eyo naye nga sobodde kutuuka wano. Abooluganda bannaye kyembyasaba era kyembagamba nti Kabona Katonda gw'atuwadde muntu w'amazima. Oyinza okwebuuza ki ekyanzijayo ng'omuvubuka? Nze nkutte ku ssente tonakwata ku ssente muvubuka munanga ali eyo, naye ebizibu byensanze byogenda osanga kuba bye byanzijayo. Sinzikiriza mu Katonda nti musumba ono okujja wano Katonda yakikoze, kuba mbaddeyo nga nfuna ebisoomoozebwa bingi naye nga sirina muntu mutuufu. Wakubisayo ku bifaananyi? Nakubisayo ku posita. Ne baziteeka wa? Kakati mukama wange nze nsanyusa okulaba tuve mu by'okusaaga. Kakati mukama wange era musumba Kabona, nziza okuloopera eri obuweereza mukama wange bale kuyimirira. Omuntu oyinza obeeyo n'obuuza omwana we yavaayo atya ku Lord Mayor? Bannaye tunyigirizibwa. Omusumba enjiri leero gy'abulidde yange kuvaayo nganze omuntu. Bannaye oba olowooza byakusaaga, naye mbakakasa ebisiyaga mu Uganda mwebiri mwebiri, ate bwebitubonyaabonya ffenna ffenna. Nsonga ki? Omuzadde ali eyataweerera mwana, omwana tomukuumiddeeko maaso, tofuddeyo ssente azijjawo oba azijjawo, akugamba mpa kino omuzadde tomuwa. Bannaye waliwo amakanisa ge tutambuddemu ge tutuuse nga tumanyi omusingi gwaki? Gwa Kristo. Naye ssente zino ziyina ebisiraani, ze mbakakasa ze sibye Uganda mu bwavu. Ti ssente zino nkolimire nti nawe ne bw'ozikozesa era omuzadde gw'ogenda oziwa kigenda bbeera ki? Kikolimu. Ekyo kyansitulayo ng'omuvubuka. Nze bwe bampa ebyo bya kyansi
fena abanyigirizibwa tuli Kampala yonna era abakozi ba business n'ozitwala okulima tezibeera zebakakasa. Omusumba kyayogera kituufu, nze kyekyanzijayo ng'omuvubuka omuvumu nti sisobola kuwa buli omu, naye tusobola okukolaki? Emizimu tulina, emirimu gy'omutwe mukama wange Musumba, naye tetuweereddwa mukisa kukolaki? Kuteeka mu nkola nti abantu abali waggulu bw'omanyi nti yagenda okukolera ekyo kyokka kwakuweera ssente. Naye tuli mu nsi ey'obutamanya, nze ndi muntu tajja mukkiriza wano wenkulidde, nze era Pastor Bugingo, eno ekkanisa yange kati. Eno ekkanisa yange kati, kulwaki? Nti ye n'ekkanisa mwe nakulira, ye nanjiri gye baawulira nga twatulanga ku ntebe, twatulanga awo Musumba n'atuliidinga paka, naye ebigenda mu maaso banaye si bituufu. Mbasaba muggule amatu, era Musumba kyeyagala okugamba gwe kyeweerabiddeyo eky'obugagga ekirala kyetulina nga Uganda, nga Africa, ye gwe omusajja wa Katonda. Nze nabadde siyinza kwebala Africa, Africa tebamumanyi nakummanya taata. Kankubulire taata wange, nsobye ekigambo kya Katonda ekyo, naye omuntu yenna w'omulabira watandikira obusiru bwe kasita ava ku Mukama Katonda. Katonda alina ekintu kimu kyatayukana nakyo, magezi. Kasita omwawukanako ekyo agenda nakyo, kuba magezi mwe tuzaalibwa, mwe yakolera ensi eno, mwe yateekera buli kimu mu nsi. Ekitiibwa tukiddize Katonda y'ekyobugagga. Nebalidde mulimu ye kubanga waatali siina kyembeera. Twebaza Katonda. Kaakati musajja wa Katonda, nze naweebwa chance. Weewandiisa? Neewandiisa era isi nenzikiriza okubanga nkiikiriro, naye ebbanga lyonna abantu bazze bambuuza nekyakyekyakugyayo, kyekyakugyayo ng'omuvubuka, kyekyaku obuvumu, naye yembeera eno mwe tuli. Nti nze nga we naweebwa chance n'enkula, n'ensomako, n'entuuka we ntuse, n'enfuna ku busobozi bwe nnafuna, ti chance zino zisobola okweyongerayo mu bavubuka abalala, oboolyawo abansingako ne basobola okutwala eggwanga lyabwe mu maaso. Tukubire Mukama engalo ez'amaanyi, alimu omunnyo. Kale mugole emikono tumusabire sala, fukamira tutusabire. Gole emikono gyo Katonda ffe omulungi, tukwebaza olw'omwana ono alina ebirooto. Ebirooto bya Dawudi no baabinyoomanyooma, ebirooto bya Yusufu baabinyoomanyooma, naye Yusufu yamala n'afuuka ekyo kye yali aloota. Omwana ono atandise, tulangirira nti okwagala ku Mukama kukolebwe. Ffe kyetumanyi nti muffe mulimu obuwanguzi, ne bw'aba tawangudde ku mulundi guno tali bulwa mulundi gw'aliwangula, ate nga naye ku luno tuwali kimugaana bwabanga gw'olonze. Tumusabira obukuumi, tumusabira omwoyo gwe obutayonoonebwa, obutabeera corrupted. Ababi tebamuteekangako amagalo gaabwe amakyafu okumusuubiza ensi n'eggulu bye batalina. Anywerere mu ggwe, akkiririze mu ggwe, atambulire mu ggwe, lumu akulembere mu ggwe, erinnya lya Yesu. Tweyansiza ojanga n'osaba bano abaakuyisizaawo olala obagamba nga temumutawaanya, ogwa kava naweesabira eyo, naye onsanyusiza nnyo. Eka wavaayo oyina omukyala igeno omuleete wano, mukyala w'omanyi ogwo. Tukyali bakukwano, jangu mukwano gwono, sikulanga eri omulala akwekozaako mukwano. Jangu nenzikiriza nti Musumba wekuli babakugatibwa gwagenda otugatta. Nze nga ngaana nti musimbire wano jako masiki abantu bakulaba tibakugwirako eyo eddalu. Mukyali bamukwano, nviiri no sibikula amaaso yabana. Abakyala bakwagaza envi nooka nange bajje nzifuneko nyenye ku mutwe. Aha, oli musajja no, omwana ono mumulaba musajja mwesimbu. Batono nnyo ababeera n'emikwano gyabwe ba girlfriends baabwe. Eno ekkanisa tukukkiriza okuba ne girlfriend kuba toli wasa musajja. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Naye batono nnyo ab'emyaka gino ng'alina girlfriend ng'amulaga mu lwatu. Thank you.
keep your words, keep your promises, grow in the spirit, the sky can never limit you. Masabido mukisa munywere bitono nye bikola amaka kwagalana kutegeregana tekitegeza yes yes nechitegeza to reason with each other ensonga newebwayo atano manya wokoma ya onogola bamusajja mwagala kutegera mugende mumulombe kubira Yesu endaleza amanyi. Oh, somebody shout hallelujah. I say hallelujah, hallelujah. Omuneseji yange olunaku olwalero mbadde sinagituukako nga bali bwe bajjayo biri. Luka esula ya 12 abantu bangi bebuuza meseji ya bujingo eya sizoni ene ey'ebyokulonda eriwa byonna byonna byenjogedde obanga badde tonabiwulira kati waakiruwulira sizoni gye nkusibirira mu biseera ebyokulonda. Luka 12 okuva ku 3:5 okutuuka ku 4:8. Luke chapter 12 screen bezinaterera nja kudayo mbalage Pentagon ine parking yayo na bichi ngena kuzo mwezi abiri munya mu January muno nja kubabulira sente zone ze mwaka kunganya obaze twaka kunganya ngabiri munye nja kubera anniversary ya House of Prayer ngewezeze emyaka 10 bweddu kuolwo ngenda kubabulira buli sente eyaka kunganyizibwa awe tunatandikira ate tuduke misinde n'okuzimba Pentagon nje tugenda okulaba mu bifananyi olwaleero. Luka 12 bwe bubaka bwe mbasibirira mu biseera bino ebyokulonda ntandise n'olwa 3:5 mwesibe ebimyu mu biwato byammwe netabaza zammwe nga zaaka nammwe bennyini mubeerenga ng'abantu abalindirira mukama waabwe walindira ng'ava ku mbaga ey'obugole bw'alijja n'akoona ku luggi bamuggulirewo amangu ago balina omukisa abaddu abo mukama waabwe bw'alijja baalisanga nga batunula mumazima mbagamba ng'alyesima n'abatuuza ku mmere n'ajja n'abaweereza abo bw'alijja mu kisisimuko ekyokubiri oba ekyokusatu n'abasanga bw'atyo balina omukisa abaddu abo. Naye mutegeere kino nga nannyini nyumba nga nannyini nyumba singa amanya ekiseera omubbi w'anajjira yanditunudde teyandirese ennyumba ye kuzimibwa. Olw'amakumi 40 nnyo nammwe mweteeketeekenga kubanga omwana w'omuntu ajjira mu kiseera mwatalowoleza mwe mutalowoleza kubanga omwana w'omuntu ajjira mu kiseera mwe mutalowoleza. Petero n'agamba nti mukama waffe olugero luno olugeredde ffe nanti kibonna mukama waffe n'agamba nti kale ani oyo omuwanika omwesigwa ow'amagezi mukama we gw'alisigira ab'omu nyumba ye okubagabiranga omugabo gwabwe ogw'emmere mu kiseera kyayo
alina omukisa omuddu oyo mukama we bwalijja gwalisanga nga akola bwatyo. Mazima mbagamba nti ng'ali musigira byonna byali nabyo, naye omuddu oyo bw'alyogera mu mutima gwe nti mukama wange aludde okujja n'atanula okukuba abaddu n'abazaana n'okulya n'okunywa n'okutamiira, kale mukama w'oyo kyatamanyi, ali mutematema, alimuwa omugabo gwe wamu n'abatakkiriza. N'omuddu oyo eyamanya mukama we kyayagala, olwo njagala olumaakinga ennyo olwana mu omusanvu. N'omuddu oyo eyamanya mukama we kyayagala n'atategeka n'atatuusa kyeyayagala, alikubwa mingi. Naye ataamanya n'akola ebisaanidde okumukubya, alikubwa mitono. Na buli eyaweebwa ebingi alinoonyezebwako bingi, n'oyo gwe baaterese ebingi gwe balisinga okubuuza ebingi. Ebyo bye muwulidde bigambo bitukuvu. N'olwekyo mbategeeza nti mu kaseera kano ak'okulonda, mu kaseera kano ak'amawanga nga galumbaganne waago, mu kaseera kano ak'endwadde embi, byonna ebyalangibwa nga bigenda bibaawo nga bwe byalangibwa mu Matayo esula ya 25, nga buli wamu obiraba, weekuume nnyo kubanga okujja kwa mukama waffe tekuli wala. Mukama waffe asobola okujja n'asanga ng'otamidde. Musumba ffe tuli balokole, aa ebitamiiza kati si mwenge gwokka, abantu batamidde politics. In fact, abantu bavudde ku vision zaabwe, abantu baleseeyo okubalirira omwaka gwabwe, omwaka ogw'ennaku 365 kwa katambula kezitawera 15, tebalina kye baakozeewo, bonna bali mu politics. Okwo kuba kutamiira. Agambye alisanga batamidde, alijjira mu kaseera ke batamulowoolezaako. Ebiseera ebisinga mbagamba nti Christmas eyina ebirungi byayo n'ebibi. Obudde bwonna Yesu asobola okudda ng'ensi eri mu bikujjuko, abantu bagenda okuzza emitwe engulu nga Yesu abataliiko balabada olufunyiro yabalonzeronzeemu dda. Weekuume ng'olinga agenderawo mu katikitiki akaddako, ate lowooza nnyo ku birooto byo, lowooza nnyo ku ggwanga lyo ng'olinga atagenda kulivaamu. Kiwandiike, weekuume, weekuumire mu butukuvu, weekuumire mu butuukirivu, weekuumire mu Katonda, weekuume, kola kyonna ekisoboka oleme okwenyigira mu kintu ekitwala abantu mu geyena. Omutwe gwo gubeere soba, totamiira politics. Leka kutunulira lwakuna ng'atunulidde amadda ga mukama Yesu. Olunaku terwayogerwa, naye yagamba nti mu biseera ebyo wemulirabiranga ebyo byonna webiringa bye tulaba olwaleero, nga mumanya nti enkomerero enaatera okutuuka awalisanga omugole nga yeetegese oba nga teyeetegese. Peetero yamubuuza nti bino bitukwatako oba bikwata ku muntu mulala, naye bitukwatako nnyo. Omwoyo ogwo guliwa, lwaki otidde ng'atalina Katonda?
lwaki weralikiridde? Kiki ekikutwalidde ebirowoozo byo? Kiki ekikutwalidde amagezi go? Bangi obawulira nga beetegekedde nnyo ebigambo ebikwatana n'ebyokulonda, naye nga bamuuza nti Yesu ye bw'ajja ekiro ogenda, ebyo tebeetegese nnyo. Sande erina bagamba nti abantu beetegekedde nnyo COVID, buli kyoyogerayo ku COVID ne bw'oba olimba abantu bakikola, ne buli kyoyogerayo ku byobulamu obutagwawo abantu tebabikola. Abantu ne baba n'abagamba nti kati ku lwa COVID musibe akabero ku mukono ogwa ddyo ne ku kugulu bajja kukasibako, kati buli gw'otunulira ennyindo yazibise. Naye Katonda atugamba twekuumire mu butukuvu, twekuumire mu butuukirivu, kubanga kawasa anaatera okukima omugole. Kawasa anaatera okukima omugole. Mu byonna by'obuliramu bibeeremu ng'otegedde olugero luno. Njagala oddemu weesomereho mu mwaka wo, Luka essula ya 12 okuva ku 35 okutuuka ku 48. Katonda ajja kuwa omwoyo omutukuvu, ojja kugenda ng'obikulu enyiri kyezitegeera kyezitegeeza, naye nga Mukama akuganye okubeera mu kintu ekisobola okukutamiiza. Nolwekyo meseji tesuka waawo, weekuume. Tulina omusajja ku Salt FM bamuyita Bukuku, aga nti weekuume ennyo ly'ebibala. Kanange njagala kugatta eddoboozi lyange kulirye, weekuume ennyo, soma Bayibuli. Keera kumanya nti osome ku Bayibuli ng'ogenda kulonda. Vaayo ddayo ewaka, soma Bayibuli, kkiriza Katonda, sema, yongera okweteekateeka. Abantu tebamanyi ani anaawo n'ani anaafa, naye ffe kyetugamba nti tewajja kubaawo okufa, kubanga Mukama atukuumanga bw'akuuma emmunye y'eriiso lye. Zekariya esula 2:8, Zekariya esula 2:8, Bayibuli egamba nti atukuumanga emmunye y'eriiso lye. Zekariya, Zekariya chapter 2:8, atukuumanga emmunye y'eriiso lye. Petero ekisooka, 1 Peter 3:8-13, 1 Peter 3:8-13, amaaso ga Mukama gali kuffe. Ziwandiike nyiriri ozisome era z'ogenda okusabiramu. 1 Peter 3:8-13, amaaso ga Mukama gali kuffe. Zaburi ya 34 ore 15 utuuka kuri 16, Psalms 34:15-16, amaaso ga Mukama gali kuffe, eyongera kukikkaatiriza. 1 Peter 5:6-11, omukono gwa Mukama guli kuffe gwetukuumirwako. 1 Peter 5:6-11, wogera ku mukono gwa Mukama nti weguli wetukuumirwa. Tutegereganye bulungi. Zaburi era eya 34:18-19, obwo bwonna bukuumi bwa Katonda. Amina. Ebyuma birabika biteredde. Kati tugenda kulaba Pentagon. Abali mu ndeyo screen zammwe ziteredde? Okay. Ndowooza tugume tugende n'ekiriwo kasita mwenna mugenda kubanga mulaba ku Salt TV. Eyo ye aerial view. Ky'olabaawo ye aerial view. Bakulaga Pentagon waggulu waayo, ate n'emmotoka ezo ezinaaba zipaakinze waggulu w'ekizimbe
ekizimbe ekyo kyolaba emmotoka we ziyitira si kizimbe ekyekkanisa, ekyo kyekizimbe ekya parkingi. Wakati awo wotunula ezo terminals, omuntu bwanaavanga mu parkingi ng'aleseeyo emmotoka ayingira buyingizi mu terminal nga bonoova mu nnyonyi n'okurosinga okugenda erudda eri ng'oyingira mu buyingizi mu chaachi bakyatulambuza. Ali ku Soloti TV wammanga wali eri abatuuze bali gye batudde wetugenda okuzimba ekizimbe ekya parkingi nga kiina bridges, kiina terminals ezitunula obutereevu bwe ziti mu Pentagoni. Emmotoka bweyingira awo eithe parkinga ku mwaliro ogusooka, egenda ku gwokubiri, egenda ku gwokusatu, egenda ku gwokuna, egenda oba ku mwaliro ogwokutaano, egenda oba ku gwomukaaga, egenda oba ku gwomusanvu. Tumekinga sure nti emmotoka zammwe zonna zijja ku akomodetingirwanga. Kubira mukama engalo ez'amaanyi kubanga oli mu mulembe ogugenda okukolera Katonda ekintu ekinene. Kinene gye tuli, kitono gyali. Tuzzeeyo okukulaga aerial view, obeere ng'olaba Pentagon yeeyo, akasolya akaayo keeko. Saidi eno kati gye tulaba ye wagenda okubeera Salt Media. Tujja kubanga tusobolera ddala okubanga omuntu bw'ajja wano nga mupya obanga mukadde ng'ayagadde okulambulako, tusobola omutwala eriya eriko radio ne TV n'alaba. Eyo eriya ya radio ne TV kuluno bizimbibwa nga biri very organized, nga TV eyina emyaliro gyayo, radio ng'eyina emyaliro gyayo. Eyo swimming pool gy'olabaawo omuntu amala okulokoka tewali gamba nti ate alibatizibwa Sande ejja, tumutwala buterefu mu kubatizibwa. Haleluya, okyagenda maaso n'okulambula. N'olwekyo mukisa gw'amaanyi mu kitundu kino nti tuteeberezanga n'ebizimbe ebinaabeera mu eri eno yonna bijja kuba bizimbe by'amaanyi. Awo otunuulira rooftop ya parking, ez'emmotoka zipaakinze eri waggulu ewasemba. Gw'ono osalawo oba opaakinga ku mwaliro namba 10 oba opaakinga ku mwaliro ogusooka, parking ndowooza ogiraba bulungi kati awo. Naye n'abaana abeereberwa parking wajja kubeerayo sikuliini ennene ezibateekeddwayo nga balaba nti munda waliyo kyaki. Enjiri ejja kubanga ebuulirwa. Nzikiriza nti abamukuma abavubuka mujja kubeera babuulizi, mouth of prayer. Ng'ennaku z'omwezi 24 January tujja kugulawo ekkanisa egenda okusooka ng'egguddwawo officially mu bitundu by'eggwanga lino ng'evudde wano, nga n'omusumba avudde wano. Naye nga tukkiriza nti ate gye bujja amakanisa mangi gajja kugulwawo abantu batwale ekigambo kya Katonda nga bwe kibuuliddwa. Okay, wakyaliyo ekitundu kye baleeta, tetunayingira munda mu kyaki. Kati awo tuyingira kyaki, awo tuyingira kyaki. Waliyo bendera ya Uganda ya kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga kyaki ekusanyudde. Waliyo bendera ya Uganda yiyo yewuba ne bendera ya Isirayiri kubanga tukkiririza mu Yawe Katonda wa Isirayiri. Pentagoni tuyingidde mundawo. Kubira mukama engalo ez'amaanyi olaba ekitiibwa kya mukama, ekyo nga bwe kirabika tujja kukiteekawo
katona nga bali omulamu era nzikiriza nti omwaka gwa 2023 wegunagwerako ngaebyo byonna byaggwadda aliwakkiriza nange okubira mukama engalo ez'amaanyi omwaka gwa 2023 byonna ebyo bijja kuba byaggwadda chachi bwetu obegena ofaanana munda abakubi b'ennanga balengedde webanabeera buli kimu kigenda kubeera professionalo ayayayayaya ennyumba yaffe yeeyo gye tuteekateeka okutonera katonda abamu mujja kutula ku maliro ogusooka ebifo ebiri mu nnyumba eyo nga buli muntu atudde comfortable nga sibina ebya social distance naye nga w'oli oli mukungu mugenda kubeeramu ebifo emitwalo esatu mu kanaana amatiribona ga mukama ago gagenda kuzimbibwa ku ttaka lino lyetuliko ettukuvu erya Kanani bannayuganda bannaffe abali ebweru n'abali wano tujja gatta amaanyi 2023 eyo projekiti eteeka okubanga evuddeko emikono so tuli mu saaviisi naye tujja kweyongera okulaba very clearly nga tuli ku soloti tv zaffe ekiro n'emisana nga tubiziizaako kubanga gwe gusooka eddala okusabuukulula ekintu ekifaanaganako bwe kityo ekintu ekyo kikolebwako abakugu abali mu Uganda nga beegattibwako bannaabwe abava mu mawanga agatwetolodde ekituuti kyakubeera wakati awo tewaligamba nti ate pasita alabika ali ku nsonda yeeri ate tetumulaba bwe tunaabeera wakati buli bantu bajja kuba batulaba kyenkanyi wakati awo ekituuti kyaffe kiikyo wakati twebaza katonda kubira mukama engalo ez'amaanyi zikubire waggulu zino ge mu linnya lya mukama feesu ekisiibo kyaffe n'okwegayirira kwonna byakugenda paka ku sande ja wamagoli wadde mugenda maaso n'otulaga pentagoni ya eyo nabadde nagibalazeeko dda naye byabadde tibiteredde eyo conference hall naye etuuza abantu bayitirivu njagala baberengayo enkuŋŋaana z'abavubuka abavubuka mwekubireko mu ngalo mu linnya lya Yesu in fact chachi egenda kukyuka nnyo nga tumaze okuzimba pentagoni tugenda kubayo n'ababuulizi nga bo ba luzungu ddala tebalinga bukingo nolwekyo tusobolera ddala okuba nesaavisi ey'oluzungu nga baga nti oluganda lwamukadde bukingo lututawaanya nga mugenda eyo abasumba aboogera oluzungu tubalina ndi mukusaba katonda oba nandaga gwe oba nandagaani naye nsaba katonda ayimusa omulembe gw'abaweereza wakati mu kibiina kino mu linnya lya Yesu kubanga mbabuulidde enjiri ey'amazima ngibabuuliridde ebbanga era nga nzikiriza nti waliwo kye mulina mu nda yammwe kye mwetaaga okusumulula amawanga gakigabane mu linnya lya Yesu so aha awo osooka okwatiremu awo ddamu katonda emabega awo ekyo nabadde njagala nnyo kibalaga nti bw'omala okupaakinga mu kizimbe kino emmanga eno ekyemyaliro emingi ejja paakingi oyita mu tamino ozo ezo todda wansi ezo tamino zakyusisiza pulaani ya pentagoni tusobole okubanga tuteekayo entrance ezo kati okusinziira mu tamino mwojjidde gwe mwaliro ogwotuulako ogw'omunda mu pentagoni awo bw'omala okupaakinga eno enowa oyita wonna wanna Uganda nnyo nti mwayononeka manyo gamambo wazungu wano wanna Uganda oyita wanna Uganda ng'ova eri ng'odda eno naye nga ekintu kyetugenda okukola abali mu eriya bagenda kuganyirwa nkulaakulana y'amaanyi era tukkiriza nga tekigenda kukolebwa balimu awo supraya bokka oba oli mulokole oba tooli mulokole tukikulaze
tugenda kubera besigwa maso ga mukama ne mu maso ga abantu erange nakuzo mweza 2 mu nya January ono nga tujja guza anniversary yafe tujja kuogera ensimbi zoneza akakunganyizibwa tubawe ne strategy ngeri chichichi che tugenda okola ofuna sende zikole echo nga tekuli sende za kwewola ate nga tekuli sende za bazungu Katonda agenda kugagawaza yimuse mikono cho otapinga omukisa oguna azimbe nyumba eyo yimuse mikono cho ali ku radio ali ku TV ali ku short media app yimuse mikono otapinga omukisa oguna azimbe nyumba eyo yimuse mikono otapinga omukisa oguna azimbe nyumba eyo Kabaka Sulemani yazimbira mukame nyumba Musa azimbira mukame nyumba ebintu byakunganyizibwanga kuva mu bantu omusajja muruke sule yo musanvu yazimbira mukame nyumba nsaba Katonda akuwe contract yobale tolina urwe nyumba eyo nsaba Katonda akuwe assignment evako dollars ne pounds ne euros muri nyali ya Yesu nsaba Katonda akuwe connections ezina kuvira ka bantu ofuna obugagga mukama omuletereko nawe okulakulane era nyimusa esala yange eri mukama nga muyimusiza emikono Katonda nga bali omunamera ow'ebyewuunyo abavireyo abawa amagezi agakola ebintu ebirungi nga kanisa gyosabirako matiribona nga n'amaka nawe g'ovaamu matiribona Katonda abakozesa ebinene Bayibuli egamba nti abamanyi Katonda waabo balikola ebyobuzira nsaba mu linnya lya mukama ffe Yesu ebyobuzira bikolebwe nsabira mwena abawaayo edda era nga munyiikira n'olwaleero era nga n'olwaleero ogamba ŋŋenda kuwaayo n'enkyanga owaayo ng'ogamba sisobola butabeera kitundu mu kuzimbira mukama ennyumba etali mu Afirika ne parking yaakwo nsaba Katonda abeere naye ng'akuwa omukisa mukama abeere mugabo gwo mukama akuwa omulamu bangi abakoosa obweyamo ng'oli mulwadde Katonda akuwonye endwadde wadde eridde bangi akuwonye ku lw'okumuzimbira Katonda yeegulumize mbulamu bwammwe wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu kwata vision buku yo kwata ebintu yo bisitule mu bbanga osabe Katonda akuwa omukisa saba Katonda akuwa omukisa situle ensawo yo situla vision buku yo situle ebintu by'omumaaso ga mukama biwe yali Katonda mugambe mukama omukisa gwange ngutegedde wano wamu osazeewo okuyimirira naye totambula yimirira mu social distance yo mu kifo ky'owa obaddewo oba oyimirira wanika amasimu go wanika okwolesebwako wanika ensawo yo wanika waleti yo wanika manepaasi yo kitaffe omulungi mu kusaba kuno n'okusiiba mu kwegalira kuno n'okwewaayo nga tusaba okulunda ne pulaani y'ennyumba yo ennene bw'eti ate ffe tuligirekera abaliddawo mukama gabira abantu omukisa gabira abavubuka omukisa saba omukisa mu linnya lya Yesu gabira mukama abawala omukisa saba omukisa mu linnya lya Yesu saba omukisa Katonda akutadde mu kirooto ekinene bw'ekityo musaba omukisa vision yo naawe agituukirize ebintu bya mukama abikoleko banka akawunti zammwe ziraba omukisa Katonda akuma obulamu bwammwe abawonyera emitego gy'omubi ajjawo enkwe zonna ez'omulabe setaani Katonda nga bali omulamero w'ebyamagero atuwangaze tukole omulimu ogwo n'obwesigwa n'obwesimbu tulabe nga ku lunaku olw'enkomerero naffe ekyo kirituweesa obulamu obutagwawo Katonda nga bali omulamu nga tukoze omulimu gwe atukola obulungi obutali butono oba bakuzaalawa oba bakuzaalawa Katonda akoleye ekintu akikukozese ng'abantu baayo bonna beewuunya nga bagamba naye nga bakyalimu naye nga gw'obagamba nti Katonda wange mwesigwa ayimusaba naku mu nfuufu yansitula ayimusaba naku n'abaavu mu nfuufu n'ekulubungo yansitula ate erabira bantu be yansitula akusitule mukama mu linnya lya Yesu nsaba obukuumi ku bulamu bwammwe nsaba obukuumi ku maali yammwe nsaba obukuumi ku famire zammwe nsabira emirimu gyammwe gyonna ebirooto byammwe
nsaba vision 2021 etuukirire eri buli musajja na buli mukazi, wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu. Katonda atuwe wiiki ennungi, Katonda atuwe mande ennungi, Katonda atuwe Tuesday ennungi, Katonda atuwe Wednesday ennungi, Katonda atuwe Thursday olunaku lw'okulonda olulungi, Katonda atuwe Friday mu linnya lya Yesu ennungi, atuwe Saturday ennungi, atuwe Sunday ennungi. Naffe tunakuŋŋaananga mu nnyumba ya Mukama, tunamuyimusanga, tunamuwanga ekitiibwa n'amatendo, nga tuyimirira mu musana Katonda akitubalire, nga tuyimirira mu nkuba etonnyerera ne mu nkuba ennyingi Katonda akitubalire, atuwangaze ffe n'okututuusa okuba nga tumuzimbidde ennyumba eyo. Wabeerewo obujulizi obuteegaanika, tuzimbe, tuzimbire Mukama abamawanga banaalabanga ne batya ne bakkiriza nga twagala Katonda era nga gwe tuweereza. Katonda ayongere mu nfuna yammwe, inkurimenti mu buli kintu kyonna, agaziye ensalo zammwe, agaziye ensalo zammwe. Nsaba omukisa ogw'omuyiika mbali mu Central, nsaba omukisa ogw'omuyiika mbali mu Eastern Uganda, nsaba omukisa ogw'omuyiika mubali mu Northern Uganda, nsaba omukisa ogw'omuyiika mubali mu Western Uganda, nsaba omukisa ogw'omuyiika mubali mu mawanga agatwetolodde, nsaba omukisa ogw'omuyiika abali mawanga ge South Africa, nsaba omukisa ogw'omuyiika abali mawanga ga Buwarabu, nsaba omukisa ogw'omuyiika abali mu mawanga ga Asia na Australia, nsaba omukisa ogw'omuyiika abali mu UK, abali mu United Kingdom, abali e Bulaaya, abali mu European countries zonna, mbasabira omukisa ogw'omuyiika. Nsaba omukisa ogw'omuyiika abali mu America yonna, nsaba omukisa ogw'omuyiika abali e Canada, abali mu mawanga gonna, abali mu nsi yonna. Nsaba olwa pulojekiti eyo Katonda akuwa omulimu gw'obadde gwakubuledda. Kolayo obweya muyimusa ebintu byo, kolayo obweya mu maaso ga Mukama, mugambe Mukama bw'onviirayo bw'ongaggawaza bw'onyimusa bw'ompa omulimu n'akola nange omulimu gwo. Nsaba Katonda akugatte kwabo bawadde ettutumu, nsaba Katonda akugatte kwabo bawadde ebirungi, nsaba Katonda akugatte kwabo abakwata nebikwatayo, nsaba Katonda akugatte kwabo ababikwatako nebikwatayo, nsaba Katonda akugatte kwabo ababikwatako nebikwatayo, nsaba Katonda akugatte kwabo abakola ebintu nebiraba omukisa. Agaziye ensalo zo. Ekisibo kyaffe ekyennaku omusanvu nga tukimazeeko, nkidedicatinga mikono gya Mukama nga kabona, mu linnya lya Yesu ennaku omusanvu zetusiibye zireete emirembe mu ggwanga lyaffe, zireete omukisa mu ggwanga lyaffe, zireete okuwonyezebwa eri buli mulwadde mu ggwanga lyaffe. Ennaku omusanvu zetusiibye zireete obulamu eri abaana n'abazadde, waleme okubaawo bamulekwa mu ggwanga lino mu linnya lya Yesu olw'ensonga yonna. Katonda yeegulumize mu linnya lya Yesu. Nsaba ennaku zetugenda osaba n'okusiba eziri mu maaso gaffe n'amafuta getugenda okutwala mu nnaku ezo, nga ne ku lw'okulonda lwennyini tuli ku Kanani, kubanga abava mu kulonda ate beetaaga Katonda. Nsaba Mukama yeegulumize mu linnya lya Yesu, wabeerewo obujulizi nga tuyimiridde mu kituli. As we stand in the gap, I pray in the mighty name of Jesus, God to manifest in every household. Katonda alabike mu buli nyumba, Katonda alabike mu buli bulamu, Katonda alabike mu buli mulimu, Katonda alabike ayasemo olusozi akubire kuba mu linnya lya Yesu. Ngambye ayasemo olusozi akubire kuba mu linnya lya Yesu, ayasemo enyanja akubire kuba mu linnya lya Yesu. Wabeerewo obujulizi obuteegaanika mu linnya lya Mukama Yesu. Nkirangiridde ng'omusajja wa Katonda ng'oyimusiza ebintu ebyeddamu ebigambo bino gwe yalokoka, naawe agamba nti njagala kulokoka, lokoka. Gamba nti ayi Yesu, onakulalira ekigambo kyo nkiwulidde, nzikiriza n'omutima gwange nze atali mutuukirivu okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Ayi Mukama, ebibi byonna bye nakola nebye bankozesa nebye mbadde ngenda okukola byonna mbyenenyeza, nga nkwegayirira onsaasire, osangule amannya gange gave mu bitabo bya geyeena, kubanga eyo si gye nava. Ogawandiike mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo mu abo abalibeera mu ggulu. Neenenya ebibi byonna okuva ku Adamu ne Kaawa okutuuka ku nze kennyini, nebye nandikoze mu maaso eyo byonna mbyenenyeza Mukama. Nyaniriza omwoyo omutukuvu y'aba afuga mu bulamu bwange.
ayi mukama nkwegayiridde olunaku lwaleero amannya gange galeme okubeera mu baavu, galeme okubeera mu bafanga bato, galeme okubeera mu balemererwa, galeme okubeera mu bakolimirwa, galeme okubeera mu balogebwa. Gawandiika ayi mukama mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo, mu kitabo ky'abaana bo ddala, mu kitabo ky'abawanguzi ddala, mu kitabo ky'abatakolimirwa, mu kitabo ky'abatalogebwa, mu kitabo ky'abatafa ndwadde ez'enjera mu nsi, mu kitabo ky'abatatemulwa, mu kitabo ky'abatafa bubenje, ompangaze nga bw'owangaza jjajjaffe Ibulayimu. Enkomerero yange nange nga mpadde abantu bangi emirimu, nga mbadde wa mugaso ddala mu nsi, naye nga nkooye nkaddiye, ndyoke nsaba okuva mu nsiisira eno okuyingira mu mubiri omulala ogw'obulamu obutaggwaawo, era nzije mbeere w'oli emireme n'emirembe. Nziramu okwatula nti neenenyeza ebibi byange, nziramu okwatula nti nyaniriza obutuukirivu mu nda yange, nziramu okwatula nti ndokosa olunaku lwaleero, nziramu okwatula nti naakugonderanga naakuwuliranga mu linnya lya Mukama Yesu. Amiina. Oli mulokole, Katonda akukole bulungi mu linnya lya Yesu. Alokokedde yonna mu nsi yonna, olokose teweesemberezanga ekibi, naawe anywezezza obulokozi, mbeera mwegendereza, Mukama anaakuyambanga. Yimusa ebintu byo, Kitange gwe nyimira maaso nga mpeereza bulijjo, waŋŋamba nti bugingo tolekanga yosaala nga tosabidde bantu feiva. Kyenva mbasabira feiva, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist, in the mighty name of Jesus. Tato otuwade chigambo lwaleero tuomuntu bwakula ayongerwako amaanyi, ayongerwako amagezi, afuna okuganja gy'oli ne mu bantu. Buli ali mu saviisi eno, ebyo byonna abifune mu linnya lya Yesu. Nangirya omukisa oguva mu nsonda zonna, nangirya omukisa ogw'omu masekkati eri obulamu bwo, nangirya omukisa oguva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, omukisa ogugaggawaza, omukisa ogutaliiko buyinike, gutwala ogwo. Kitange baŋŋamba nti bukingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda akufuula akalango, akufuula akalango, akuteekereteekere emmeeza okulya ebirungi mu maaso g'abalabe bo mu linnya lya Yesu. Mukama akumpe lulimba olujja, akufuula akalango. Byonna by'obadde oyogera nga byakutama tebiddangamu okuyita mu kamwa ko, Katonda akufuula akalango. Essaala zo ziddibwemu mu linnya lya Yesu. Katonda akukola obulungi, obulungi obutali butono. Bangi balokoke nga gwe twobulidde enjiri nga bwe mbuulira, naye nga Mukama byakukoledde bye bibuulira enjiri. Kikubeeko mu linnya lya Yesu, kitwale ekyo, in the mighty name of Jesus. I call that a service. God bless you and bless you immensely, abundantly, exceedingly, above all, in Jesus' name. Amen. Television Femunyo. Erinya lya Mukama Yesu liyebazibwe. Aloziyasi bugingo gegange okuva mu House of Prime Ministries International. Nzize okwebaza kula abasumba bonna, okwebaza kula abakadde b'ekkanisa bonna. Mwebale nnyo bammemba ba House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo mikwano gya House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo bawero wishes. Obuweereza bwaffe buweereza eri abalokole n'abatali balokole. Mwebale abatwagala, mwebale abatusabira, mwebale abatudefendinga eyo mu society. Olinga tatutegeera ate nga yayagala otwogerera. Mwebale, mwebale okubanga mwagadde nnyo Soroti Media. Yategerekeka nnyo mu biseera bya lockdown, neyali tatumanyi yatumanya kubanga ye church yali esigaddewo. Tukiriza mu kanisa etalina bisenge. Tuzze okubeebaza era n'okubasiima era n'okubategeeza nti tubasabira. Tubasabira mu kusaba kwaffe n'okusiiba tuba tubasabira. Ne bwe tuba tetuli mu sizoni za kusaba na kusiiba era tuba tubasabira. Mwebale okubanga muganza Soroti
esawa abiri munya TV ebunye buli wantu FM zibunye buli wantu abali emitala bamanja mwegazanyiza ku social media app mwegazanyiza ku YouTube mwegazanyiza ku Facebook ya short mwebali mwabakola kati ne standing orders mu bank ngamuga nti aa ntadawo standing order kwa account yange kuja kubanga ko sende bweziti zigende ku social media banji muchikoze ngate musabira mu house of prayer banji muchikoze ngate muri balokole mwebale nyo mwebali bedala waliwo omusajja ali mu kitabo kya Luka esura ya musanvu omusajja oyo yayambaka abayudaaya nga bazimba ennyumba ya Mukama wadeti yali mu Yudaaya wadeti yali wansikiriza zaabwe Luka musanvu ojja mwesomerako naye bwakya ku makya nabanga yali yeetaaga Yesu okuwonya omwana we munnange abakadde b'ekkanisa ne bakuŋŋaana n'abakadde b'abayudaaya ne bamugamba nti kimugwanidde oyo okumukolera ekyo kubanga ayagala eggwanga lyaffe n'essinzizo mwe tuli ye yali tuzimbira ekyo nno ne kindeeta okutegeeza gwe omulokole n'abatali mulokole nti nga tuli mu kampeyini ey'okuŋŋaanya ssente ate zisoboka ewaffe bisoboka mu Katonda waffe bisoboka tukuŋŋaanya ssente ez'okuzimbira Mukama tujja kuzimba mpolampola n'ezijja kuwera obanga twaweza obukadde bwa ddoola ne tugula ettaka lya Kanani tetugenda kulemwa ate kweza bukadde bwa ddoola kuzimbako pentagoni ya Mukama etuuza emitwalo esatu mu kanaana pulaani mugimanyi buli kimu tugenze tukibalaga tuli stede era tumanyi nga tujja kukikola mwebale abagenda mu Sentinel Bank ne muteekayo sente za pentagoni nga mwekubiriza mwekka abamu ze waakabayo tozijjukira emirundi gye waakabayo togijjukira weekubisseemu emirundi n'emirundi kubanga twagamba nti singa abantu babadde akakadde kamu buli muntu n'akeera n'awayo emitwalo kkumi singa kyava dda mu kkubo naye gwe weekubisseemu emirundi buli woddayo mugambe Mukama nzize okukima omukisa nzize okukima omukisa akawunti eyo njagala kugibajjukiza abamu ababeera bagyerabidde abali ku Solo TFM nga kati Mukama yakikoledde oyagala kuwayo kimu kya kkumi oyagala kuwayo za pentagoni oyagala kuwayo kiweebwayo akawunti kwata olupapula n'ekkalamu giwandiike ali ku Solo TV bagikuteereddewo ogiraba awo giwandiike eri akawunti namba 31 0 emirundi 3 mukaaga 00 mukaaga m akawunti eri mu Manyaga House of Prayer Ministries International eri mu Sentinel Bank kozesa amatabi ga Sentinel Bank mu ggwanga lyonna oba kozesa essimu yo bw'oba ng'olinayo akawunti okozesa essimu yo okuteekako oba kozesa ATM wonna wonna w'oba oyitidde oba online osobolera dda okuteeka ssente ku akawunti eyo eri mu Manyaga House of Prayer Ministries International eri mu Sentinel Bank akawunti ya Uganda Shillings akawunti eri namba 31 0 emirundi 3 mukaaga 00 mukaaga emu ate mmwe abagenda mu Abasa Bank Abasa oba Abusa nga bw'okyatula naye nga tujjukira nti ye yali Barclays Bank gw'obobanga gy'ogenda tulinayo akawunti bbiri erinna eya ddoola ekyagizaala twagiggulawo nga tuli mu kusasula ttaka lya Kanani okuva ku olwo tegalwangawo yasigala ekola naye nga tulinayo akawunti bbiri mu Abasa Bank emu ya Uganda shilingisi endala ya ddoola eya Uganda shilingisi kwate kalamu ogiwandiike bwali ku Solo FM naawe ali ku Solo TV ogiraba giwandiike mbeebazanya abakuba screenshot n'oba kati ng'ogisevinze ku ssimu yo nga wakikuba kiramba ekifaananyi nga bwe kyali ku TV yo akawunti eya Uganda shilingisi mu Abasa Bank eri namba mukaaga 00 biri mwenda musanvu mukaaga 80M eya US dollars eri namba mukaaga 00 ana musanvu 93 ana mwemu 0 kati ngenda kudamu zonna nzogere mu luzungu. If you want to pay your tithes, your offerings, your contribution, you are a well-wisher, you are a member in House of Prayer Ministries International, you can find a day and go to pay your tithes, your pledges, or your contribution to
towards building the Canaan Land House of Prayer, the Pentagon. The account in Centenary Bank is number 31 000 600 61. It is in the names of House of Prayer Ministries International. You can put a standing order. You can use any branch of Centenary Bank, your nearest branch, for tithes, for offerings, for pledges, or for Pentagon contribution. Then, Ambassador Bank, we have two accounts. One in Uganda shillings. The one in Uganda shillings is 600-297-6801. I repeat, 600-297-6801. That is the Uganda shillings account. The USD account is 600-479-3410. God bless you as you save those bank accounts. Even if you are jobless today, by the prayers, God will bless you with a job. Nsaba Katonda bampere omukisa. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu abatwala account zino nga siza kusaga, abali kusota FM bonna, abali kusota television, abali kusota media app, abali ku YouTube, abali ku Facebook, agama nange nja kutapingira omukisa. Ngenda kugenda mu byafayo nti nzomu kubazimbira mukama ennyumba mu mulembo ogwo. Mukama, nebe tuliba tuvudde mu nsi, twagala omulimu guno gusigale nga guyimiridde. Mbasabira amafuta ag'okukulaakulana. Mbasabira ekisa ky'okweyongera yongera. Mbasabira divine connections. Nsaba Katonda nga bw'owenyigira mu bibye, naye yenyigire mu bibyo. Nga bw'otambula ebigere ebyo n'ogamba nasuze nkirowooza. Abamwokera ku wiikendi n'ogenda obankinga ku akawunti nga bezikuweereddwa. Nsaba Katonda akulabengamu emisana n'ekiro. Nsaba Katonda akuwe divine connections, akuweyo omuntu naawe agenda okukyusa obulamu bwo ng'okola ebya Mukama naye akola ebibyo. Mukama abampeera omukisa. Mwebale okwagala Mukama, mwebale okwagala Yesu, mwebale okwagala Omwoyo Mutukuvu, mwebale okwagala Omusumba Bugingo, mwebale okwagala House of Prayer, mwebale okwagala Salt Media, a church without walls. Sente zemutuwa zikola mu mulimu gwa Katonda era tujja kubeera beesigwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, muyingire mu byammwe namwe mu linnya lya Yesu. Kama bonza.